Yesu, Yesu, oli mulungi, oli mulungi Yakuwa, oli mulungi tewali akwenkana. Oli mulungi, oli mulungi Mukama, oli mulungi tewali akwenkana. Yesu, oli mulungi otuwadde n'ensimbi, oli mulungi tewali akwenkana. Oli mulungi, oli mulungi. Yesu wange. Tewali akwenkana. Taata, oli mulungi otuwadde n'obulokozi, oli mulungi tewali akwenkana. Mulungi, oli mulungi. Yesu. Oli mulungi. Kubanga yamanyi nange okubeerawo kwange, Yesu kuli mu ggwe. Taata, nayimusanga abaana bange eri gwe Yesu, kubanga gw'omanyi ebyabwe, okubeerawo kwabwe Yesu kuli mu ggwe wekka. Nayimusanga amaaso gange eri Mukama, kubanga yamanyi nange okubeerawo kwange, Yesu kuli mu ggwe wekka. Nayimusanga abantu bo eri gwe Yesu, kubanga gw'omanyi ebyabwe, okubeerawo kwabwe Yesu kuli mu ggwe wekka. Nayimusanga amaaso gange eri Mukama, kubanga yamanyi ebyange, okubeerawo kwange, Yesu kuli mu ggwe. Taata, nayimusanga obulamu bwange eri Mukama, kubanga yamanyi ebyange, okubeerawo kwange Yesu kuli mu ggwe wekka. Nayimusanga amaaso gange eri Mukama, kubanga yamanyi ebyange, okubeerawo kwange, Yesu kuli mu ggwe wekka. Mukwano, nayimusanga abalwadde bonna eri Mukama, kubanga yamanyi ebyabwe, okubeerawo kwabwe Yesu kuli mu ggwe wekka. Nayimusanga amaaso gange eri Mukama, kubanga yamanyi ebyange, okubeerawo kwange, Yesu kuli mu ggwe. Taata, nayimusanga abaami bonna Wanika eri emikono gyo mu Mukama, bbanga. kubanga Osinze Katonda yamanyi mu kifo ebyange, ky'olunaku olwaleero. okubeerawo kwange Yesu kuli mu ggwe wekka. Nayimusanga amaaso gange eri Mukama. Wanika emikono gyo mu bbanga ekiro ky'olunaku olwaleero. Oh, Yesu kuli mu ggwe. Taata, nayimusanga amaaso gange eri Mukama, kubanga yamanyi ebyange, okubeerawo kwange taata kuli mu ggwe wekka. Nayimusanga amaaso gange Wanika emikono gyo mu bbanga omusinze. Kubanga yamanyi ebyange, okubeerawo kwange Yesu Hosanna mu yeekaalu, Hosanna. Sinza Katonda ekiro ky'olunaku olwaleero. Taata wange Hosanna, onaye Mukama, Hosanna mu yeekaalu. Imba Hosanna, Taata Hosanna, Mpologoma ya Yuda, Hosanna mu yeekaalu. Musinze, mugambe gy'osaanidde. Taata wange Hosanna, Mpologoma ya Yuda, Kabaka tunakusinzanga. Imba Hosanna, Taata wange Hosanna, kikolo kya Yese, Hosanna mu yeekaalu yo. Imba Hosanna, wanike emikono mugambe Hosanna, Taata Hosanna, Kabaka tunakusinzanga. Yesu wange, Taata wange Hosanna, Mpologoma ya Yuda, Kabaka tunakutendanga. Hosanna, Taata, amawanga gonna go gasinza gwe weka. Kabaka tunakusinzanga. Imba Hosanna, Taata mu yeekaalu yo, Yesu mu yeekaalu yo, Taata mu yeekaalu yo, Yesu mu yeekaalu yo. Ekitiibwa kikyo Mukama, amatendo gago Kabaka. Yesu mu yeekaalu yo, mu yeekaalu yo, Kabaka tunakusinzanga. Mugambe tunamutendanga. Kabaka mu yeekaalu yo, Yesu mu yeekaalu yo, Taata mu yeekaalu yo, Kabaka mu yeekaalu yo. Taata Hosanna, Yesu sibu, Hosanna mu yeekaalu yo. Wanika emikono gy'omusinza ekiro ky'olunaku olwaleero. Ah, Hosanna, Mpologoma ya Yuda, Kabaka tunakusinzanga. Imba Hosanna, Kabaka, Mpologoma ya Yuda, kikolo kya Yese, Taata tunamusinzanga. Imba Hosanna, Yesu wange Hosanna, mu basumba bange, Hosanna mu yeekaalu yo. Hosanna, Taata mu yeekaalu yo, Yesu mu yeekaalu yo, Yesu mu yeekaalu yo, Kabaka mu yeekaalu yo. Ekitiibwa kikyo Mukama, amatendo gago Mukama. Yimusa ekitiibwa kya Mukama, ekitiibwa kikyo Kabaka. Kabaka mu yeekaalu yo, Yesu mu yeekaalu yo. O Yesu yegwe mwana, buli lulimi lunakusinzanga. Yesu, wanika emikono gy'omusinze. Taata wange Yesu yegwe mwana, buli lulimi lunakusinzanga. Yesu, Hosanna, Taata wange Yesu yegwe mwana, buli lulimi lunakusinzanga. Yesu, Yesu wange, Taata wange, Taata yegwe ayamba abakoye, buli Taata wange Kabaka tunakusinzanga. Yesu, Yesu wange, Taata wange, Yesu yegwe azaza n'abagumba, buli lulimi lunakusinzanga. Yesu imbozana. Taata wange Yesu yegwe ayamba n'abakoye, mugambe tunamusinzanga. Yesu Hosanna. Kabaka wange Yesu yegwe mwana, buli lulimi lunakusinzanga. Yesu wanika emikono musinze ekiro ky'olunaku olwaleero. Taata wange Yesu yegwe mwana, buli lulimi lunakusinzanga. Yesu Taata wange, Taata wange, buli lulimi Kabaka lunakusinzanga, mugambe lunakusinzanga, Kabaka lunakusinzanga, musinze mugambe oli mulungi, Kabaka tunakusinzanga, ekitiibwa kikyo Mukama, amatendo gago Kabaka, mugambe tunamusinzanga, Kabaka tunakusinzanga, imuse emikono mugambe, Taata tunakusinzanga, Taata tunakutendanga, Yesu tunakusinzanga, Kabaka tunakusinzanga, Kabaka tunakusinzanga, amawanga kusinza, abasumba bakusinza, abakyala bakusinza, Yesu tunakusinzanga, amawanga gakusinza, Yesu tunakusinzanga, Kabaka tunakusinzanga, Yesu tunakusinzanga, ekitiibwa kikyo Mukama, amatendo gago Kabaka, imuse eddoboozi ly'omugambe, Yesu tunakusinzanga, Mukama tunakusinzanga, Yesu tunakusinzanga, Taata wange Yesu yegwe mwana, buli lulimi lunakusinzanga. Yesu iye Taata Yesu yegwe azaza n'abagumba, buli lulimi lunakutendanga. Yesu imbozana lulimi Taata wange Taata yegwe Hosanna. Taata wange Yesu yegwe ayamba, buli lulimi lunakusinzanga. Hosanna. Taata wange buli lulimi Yesu lunakusinzanga, Taata lunakusinzanga, Yesu lunakusinzanga, Kabaka tunamusinzanga, Taata tunamutendanga, imuse ekitiibwa kya Mukama, imuse amatendo ga Mukama, okusinza kukwo Kabaka, amatendo g'Omukama, oluyimba lulwo Mukama, abasumba babo Kabaka, abakyala babo Mukama, Yesu tunakusinzanga, Kabaka tunakusinzanga, Mugambe tunamusinzanga, Taata tunamusinzanga, Yesu tunamusinzanga. Osaanidde, osaanidde, Taata wange osaanidde, naye Mukama. Kabaka wange osaanidde, osaanidde. Wanika emikono gyo ti osaanidde, osaanidde. Taata wange osaanidde, naye Mukama. Taata abagumba bonna bo banakusinzanga. Taata Uganda yonna ffe tunakusinzanga. Taata abalwadde bonna bo banakusinzanga. Taata Ebeneza ffe tunakusinzanga. Yimuse emikono gy'omugambe tunakusinzanga. Yimuse eggwanga ly'omugambe tunakusinzanga. Taata abagumba bonna bo banakusinzanga. Taata abayimbi bonna bo banakutendanga. Taata ekkanisa ffe tunakusinzanga. Taata abalwadde bonna bo banakusinzanga. Eh, Taata abagumba bonna bo banakutendanga. Abange muyimuse omugambe tunamusinzanga. Atonyese enkuba tunamusinzanga. Idale Taata wange osaanidde, osaanidde. Kabaka wange ŋŋambe nze nakusinzanga. Ekibiina ffenna ffe tunakusinzanga. Taata Ebeneza ffe tunakutendanga. Taata abalwadde bonna bo banakusinzanga. Taata abasumba abo banakuyimbira. Taata ekkanisa ffe tunakusinzanga. Taata abayimbi bonna banakusinzanga. Amawanga gonna go ganakusinzanga. Taata abagumba bonna bo bayimuse erinnya lyo. Yesu wange abasibe abo banakusinzanga. Wanika emikono mugambe tunakusinzanga. Taata ekitiibwa ekyo kiky'Omukama. Taata abaana bonna bo banakusinzanga. Ibange osaanidde, osaanidde. Oh, yimba osaanidde, osaanidde. Taata wange osaanidde, osaanidde. Oh, taata wange osaanidde, osaanidde. Taata wange osaanidde, osaanidde. Hosanna, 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 kuna mulondo yoza. Wanika emikono gy'omugambo Hosanna, Hosanna. Taata Hosanna, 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 kuna mulondo y'Omukama. Ozana, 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 kuna mulono y'Omukama. Ozana, imasekete yarababa. Tata Ozana, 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 mu bwakabaka bw'Omukama. Ozana, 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 Tata Ozana, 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 kuna mulono yo. Iye. Tata Ozana, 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 mu mawanga goneyo, sizozana, musizozana. Tata Ozana, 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 kuna mulono yo, Ozana. Imasekete yarababa. Tata Ozana, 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 ekitiibwa kikyo. Tata Ozana, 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 kuwe ekimukwano. Iye. Ah. Tata Ozana, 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 mu bwakabaka bwa Mukama. Ozana, Tata Ozana, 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 Ozana. Ejo kusinzazana Ozana, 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 kuna mulono Mukama. Iye. Tata Ozana sebo, Ozana, Ozana, mu bwakabaka bwa Mukama. Iye. Rimasekete yarababa. Tata Ozana, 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 oluyimba lwaffe. Kabaka Ozana sebo, Ozana, Ozana, kuna mulono y'Omukama. Iye. Ozana. Tata Ozana, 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 Imba Ozana. Imuse emikono gyomusize. Imba Ozana, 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 Ozana. Imba Ozana, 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 Ozana. Sizo Ozana, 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 Ozana. Sizo Ozana, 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 Ozana. Oh, Imba Ozana, Ozana, Ozana. Oh, Sizo Ozana. Yeah, yeah. Oh, Imba Ozana. Eh, Ozana. Sizozana, Ozana, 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 Imozana, Ozana, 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 Iye, Rimasekete yaraba, Oh, Sizozana, Oh, Iye, Oh, Hosanna, Hosanna, sinza Hosanna. Hosanna, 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 Hosanna. Oh, sinza Hosanna, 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 Hosanna. Imba Hosanna, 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 Hosanna. Sinza Hosanna, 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 Hosanna. Imba Hosanna, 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 Hosanna. Imba Hosanna. Oh, sinza Hosanna, Hosanna. Sinza Hosanna. Hosanna, Hosanna, Imba Hosanna, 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 Hosanna. Oh, sinza Hosanna, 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 Imba Hosanna, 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 Imba Hosanna, yeah. Hosanna, Hosanna, Imba Hosanna, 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 Hosanna. Katonda ayinza ebintu byonna, oli maanyi gaffe Mukama. Osaana mu bulamu bwaffe, osaana mu mmeeme zaffe Mukama, osaana ayi Katonda waffe. Tukusinza, tukugulumiza Mukama. Tuyimba oluyimba nga tugamba nti osaana, osaana gwe yabikola, osaana gwatuleseewo, osaana Mukama gwatatuganyiza, osaana, osaana. Abange, wanika emikono waggulu, wanika emikono waggulu, wanika emikono waggulu, wanika emikono waggulu, obeeko by'oyogera, obeeko by'oyogera ebiva munda mu ggwe, obeeko by'oyogera ebiva munda mu ggwe, ogambe nti osaana, osaana mu bulamu bwange, osaana gwe yamponya, osaana gwe yannunula. Abange, wali wakufa, Mukama n'akununula. Wali wakusirika, abange, Mukama n'akugjayo. Bako ebigambo by'oyogera nti osaana gwe yannunula, osaana gwe yannonda, osaana gwe yanjagala. Abange, Mukama yakwagala bwagazi. Gamba nti osaana, osaana kitiibwa ky'amawanga, osaana gwe yannondayo. Abange, yakulonda bulonzi, yakununula bununuzi, yakwagala bwagazi. Toli mulungi, tosaanidde, naye olw'ekisa kya Katonda. Abange, yimba okigamba nti osaana, osaana, osaana mu bulamu bwo, osaana, osaana gwe yanyamba Mukama, osaana gwe yanunula Mukama, osaana gwe yamponya. Abanga ayina we yakuwonyeza, mugambe nti osaana, wamponya Mukama, wanyamba Katonda wange, wanunula ayi Katonda ayinza ebintu byonna. Kyenva nziza akawungezi ka leero okwogera ku bikulu n'ebinene Mukama by'ozza okola mu bulamu bwange, okwogera ku ebyo ebinsukkulumyeko byenziza okwogera ssebo, by'ozza okola taata Omunazaalesi eri mmeeme yange Mukama. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu, kusinza, nkugulumiza Mukama, kuwa ekitiibwa nga ŋŋamba nti osaanidde, kuwa ekitiibwa nga ŋŋamba nti osaana, kuwa ekitiibwa nga ŋŋamba nti oli w'amaanyi, kuwa ekitiibwa nga ŋŋamba nti oli mukulu, kuwa ekitiibwa nga ŋŋamba nti oli munene, kuwa ekitiibwa nga ŋŋamba nti oli w'amaanyi. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu, Katonda ayinza ebintu byonna, ssebo, tukusinza, tukugulumiza, tukuwa ekitiibwa Katonda wange. Tugamba nti oli mulungi, tugamba nti oli munene, tugamba nti oli w'amaanyi. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu, laba abasajja n'abakazi Mukama bali mu nnyumba muno taata, batendereza erinnya lyo. Basinza erinnya lyo, bagamba nti oli mulungi, bagamba nti oli w'amaanyi. Bakusinza Katonda wange, bawanise emikono gyabwe taata, bawanise emikono gyabwe waggulu nga bagamba nti oli mulungi Mukama, nga bagamba nti oli w'amaanyi ayi Katonda wange. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu tukusinza, tukugulumiza Mukama, tukuwa ekitiibwa Katonda wange. Tugamba nti oli mulungi taata, tugamba nti oli w'amaanyi Mukama, tugamba nti olina by'okoze eri obulamu bwaffe Mukama, olina by'okoze taata eri amagenda gaffe Mukama, olina by'okoze ssebo eri obulamu bwaffe. Otukoze bulungi Mukama, otulese ku muwendo gw'abalamu, totuganyiza kufa, totuganyiza kubula, totuganyiza kuzirika. Mukama obadde wamu naffe. Abange bako ebigambo by'oyogera, bako ebigambo by'oyogera. Mukama takuganyiza kufa, Mukama takuganyiza kuzirika. N'ekyo kyokka osobola okukimwebaliza, n'ekyo kyokka osobola okukimugamba, n'ekyo kyokka osobola okukyogera. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu, Mukama totuganyiza kuzirika, Mukama totuganyiza kubula, Mukama totuganyiza abange kubivaamu. Aba wabivaamu dda, naye Katonda ayinza ebintu byonna takuganyiza, takuganyiza kubivaamu, takuganyiza kubita, takuganyiza kubireka. Obadde mwesigwa Mukama, obadde mulungi eri obulamu bwaffe, obadde mwesigwa eri olugendo lw'obulokozi, obadde mwesigwa eri olugendo lwaffe. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu tukuyita n'akawungezi ka leero Mukama. Tuyimusa emikono gyaffe taata nga tugamba nti weebale Katonda wange, weebale gwatatuganyiza kufa, weebale gwatatuganyiza kuzirika. Otukoledde ebikulu Mukama, otuyambye buyambi taata, otununudde Mukama, otununudde mu ndwadde, otununudde abange. Mukama ayina byakununuddemu, atununudde mu kuzirika, atununudde mu mabanja, atununudde mu bupangisa. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu, Mukama otununudde, Mukama otununudde. Yensonga lwaki tuli mu kwogerako, yensonga lwaki tuli mu kwogera ku linnya lyo. Tubeere wano, mujja tumugulumize Katonda waffe, mujja tumusinze Katonda waffe, mujja tumusinze ayi Katonda ayinza ebintu byonna. Kabaka taata, tukuyita ekiro kya leero, tukuyita ekiro kya leero Mukama, nate Katonda ayinza ebintu byonna. Bisibwe Mukama, jangu okome ku bantu bo taata, jangu okole ebyekisa ssebo, jangu okole ebyo eby'amaanyi Mukama. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu, abasajja n'abakazi Mukama bali wano Katonda wange, balina bye baleseeyo taata, beerekereza obuliri ne bajja wano ayi Katonda ayinza ebintu byonna. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu, basisinkane Katonda wange, sisinkana abazirika Mukama, sisinkana Katonda wange abaweddemu amaanyi, sisinkana abaweddemu essuubi ssebo, sisinkana Katonda wange ababulwa, sisinkana Yesu Omunazaalesi. Makogo sisinkana ekiro kya leero, makogo oyamba ekiro kya leero, makogo okomako ekiro kya leero, makogo osimulula ekiro kya leero. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu, n'abali ku rediyo Mukama tubateeka mu maaso go taata, naawe ali ku rediyo awuliriza, abange bako ebigambo by'oyogera, bako ebigambo by'oyogera. Katonda wali okukusisinkana, Katonda wali okukuyamba, abange Katonda wali okukusumulula, Katonda wali okukuwogonya. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu, awo wali ku kitanda, abange waliwo ow'amaanyi, waliwo asinga amaanyi, asobola okukusisinkana, asobola okukuwonya, asobola okukuwonya. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu, kkiriza bukkiriza Katonda, Katonda obeeko ebigambo by'oyogera, kkiriza bukkiriza obeeko ebigambo by'oyogera, obeeko ebigambo by'oyatula. Ekiro kya leero waliwo amaanyi ga Katonda, waliwo ekisa kya Katonda kikukomako. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu, abange ekisa kya Katonda kirina gwe kikomako, amaanyi ga Katonda galina gwe gakomako. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu, ekiro Leero, ekiro kya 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 leero, waliwo amaanyi ga Katonda galina gwe gasumulula. Ekiro kya leero, naawe ali ku rediyo, abange, Katonda waffe akusisinkana. Amaanyi ga Katonda gakusisinkana, amaanyi ga Katonda gakusisinkana mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Naawe ali ku kitanda, abange, waliwo waliwo amaanyi, waliwo amaanyi, waliwo amaanyi, waliwo amaanyi agakusisinkana mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Katonda ayinza ebintu byonna. Abange, leka amaanyi ga Katonda gabeeko bye gakola mu bulamu bwo. Amaanyi ga Katonda leka gabeeko bye gakola mu bulamu bwo. Amaanyi ga Katonda leka gakusisinkane ekiro kya leero, leka gakusisinkane ekiro kya leero, leka gakuwonye mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Abange, kowoola amaanyi ga Katonda, kowoola amaanyi ga Katonda. Tosirika busirisi, bako ebigambo byoyogera, bako byoyogera, bako ebigambo byoyogera, bako ebigambo byoyogera mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Abange, tukowoola Katonda, tukowoola amaanyi ga Katonda agagasumulula, abange, agagawonya ssebo, agagakyusa. Amaanyi ga Katonda gakukyusa, amaanyi ga Katonda gakukyusa, amaanyi ga Katonda gakukyusa mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Tukowoola amaanyi ga Katonda ekiro kyaleero. Mukama, bakogosisinkana ekiro kyaleero ssebo, bakogosisinkana, bakogoyamba. Mukama, bali wano ekiro kyaleero, bali wano ekiro kyaleero, bazze kunoonya amaaso go. Bayibuli eganjagala, babanjagala n'abanyiikira okunoonya balindaba mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Baabano bazze emisana ga leero, babadde wano neera bakomyewo. Mukama, batunuulire. Ayi Katonda wange, kola ebyekisa. Mukama, kola ebyenjawulo. Taata, omulwadde leka awonyezebwe mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Yegwe Katonda akola ebyekisa, yegwe Katonda awonya endwadde mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Oyina endwadde z'owonya, oyina endwadde z'osumulula mu linnya lya Yesu, omwana wa Katonda omulamu. Abange, byoyogera, abange, baako byoyogera, abange, baako byoyogera, abange, baako byoyogera mu linnya lya Yesu, omwana wa Katonda omulamu. Baako byoyogera nti ayogera bwogezi kigambo. Wuu! Katonda ayinza ebintu byonna ssebo, tukuyita n'ekiro kyaleero okola ebyekisa. Taata, oyogere bwogezi kigambo, wabeewo asumulula. Oyogere bwogezi kigambo, wabeewo awona. Oyogere bwogezi kigambo, Mukama, wabeewo taata bwolabye ekisa mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ekiro kyaleero, Mukama Katonda ayinza ebintu byonna ssebo, baako gw'osumulula. Mukama, baako gw'owonya. Katonda wange, ekisa kya Katonda, Mukama, leka kikukomeko. Taata, naawe ali ku rediyo, leka ekisa kya Katonda kikukomeko, leka amaanyi ga Katonda gakukomeko, leka ekisa kya Katonda kikukomeko mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Teweebaka bwebasi, yimirira, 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 osaba ekisa kya Katonda. Zukuka osaba ekisa kya Katonda, zukuka osaba amaanyi ga Katonda, zukuka osaba amaanyi ga Katonda. Amaanyi ga Katonda gasumulula, amaanyi ga Katonda gawonya, abanga amaanyi ga Katonda gawanguza, amaanyi ga Katonda gatuyisaawo. Awo woolaba nga walemereddwa, awo woolaba nga wotasobola kuyita, awo woolaba nga olusozi, waliwo amaanyi ga Katonda agaseeteza olusozi. Awo woolaba nga olusozi, awo woolaba nga atasobola kuyitawo, abanga waliwo amaanyi ga Katonda agaseeteza, waliwo amaanyi ga Katonda agakola ebyekisa, waliwo amaanyi ga Katonda agakuyisaawo. Adde olabanga ebizibu, adde olabanga ebiganye, abanga waliwo Katonda, waliwo Katonda, waliwo amaanyi ga Katonda gakuyisaawo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Katonda ayinza ebintu byonna ssebo, tukuyita ekiro kyaleero. Mukama, okola ebyekisa. Taata, okola ebyenjawulo. Mukama, okola ebyamaanyi. Taata, okola ebyo ebyekisa mu linnya lya Mukama waffe Yesu, omwana wa Katonda omulamu. Ekiro kyaleero, Mukama, tuyambe. Katonda wange, ekiro kyaleero, Mukama, obeeko gw'osomosa. Ekiro kyaleero, Mukama, obeeko gw'oyamba. Ekiro kyaleero, Mukama, obeeko gw'osumulula. Abanga omusumulule, omusumulule mu bugumba mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ekiro kyaleero wabeeko Katonda gwasumulula mu bugumba. Ekiro kyaleero wabeeko Katonda gwasumulula. Kabeeko Katonda gwasumulula, kabeeko Katonda gwasumulula mu buwulu, mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ekiro kya babeeko Katonda gwasumulula mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Tukuyita Katonda wange, tukuyita omwesigwa taata, tukuyita maanyi gaffe, tukuyita omubeezi waffe, tukuyita gwakola ebyekisa, tukuyita gwe yatununula, tukuyita gwe ow'amaanyi mu maanyi, tukuyita ssebo, tukuyita mulungi waffe gwakola ebyekisa taata, tukuyita omulungi waffe Mukama, tukuyita gwasinga abalala bonna taata, tukuyita gwasinga abalala bonna, tukuyita gwasinga abalala bonna Mukama. Ekiro kya leero nabisibwa Mukama, jangu okole ssebo, jangu okole ng'okwagalako bwe kuli, jangu okole ng'okwagalako bwe kuli, mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu. Tukuyita ekiro kya leero, abange wabeeko, wabeeko ekiro kya leero taata tekiyamba, ekiro kya leero kibeeko gwe kisumulula, ekiro kya leero kibeeko gwe kiyamba, mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Tosirika, tosirika, baako ebigambo by'oyatula, tosirika, baako ebigambo by'oyatula, baako ebigambo by'oyatula, baako ebigambo by'oyatula, baako ebigambo by'oyatula, baako ebigambo by'oyatula. N'okubeera wano kibadde kisa kya Katonda, n'okuba ng'oyimiridde wano abange kisa kya Katonda. Tosobola kubula bigambo by'oyogera. Oyimirira obuyimirizi wano kisa kya Katonda, n'okuba ng'oli wano abange kibadde kisa kya Katonda, mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ekisa kye tuyita ekiro kya leero, ekisa kya Katonda kye tuyita ekiro kya leero, ekisa kya Katonda kye tuyita ekiro kya leero, mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Kibeeko gwe kyambala, kibeeko gwe kikwata, ekisa kya Katonda kibeeko gwe kiwonya, ekisa kya Katonda kibeeko gwe kisumulula, kibeeko gwe kiwanguza, mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Abange Mukama otuwanguza, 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 otuwanguza Mukama, otuwanguza Yesu, otuwanguza taata, otuwanguza mu mabanja, otuwanguza mu bupangisa. Abange baako by'oyogera, otuwanguza mu bupangisa, mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Otuwanguza mu mabanja, mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Otuwanguza Mukama mu kusabiriza, mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Ekisa kya Katonda leka kimpanirire, ekisa kya Katonda leka kimpanguze, mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Oli Katonda ayinza ebintu byonna, oli Katonda ajjudde amazima n'okusaasira. Mukama watusaasira, otusaasira butaasizi, otusaasira busaasizi Mukama, otusaasira buli lunaku, otusaasira buli lunaku, otusaasira buli lunaku, otusaasira buli lunaku, otusaasira buli lunaku. Tusobya n'otusaasira, twonoona n'otusaasira Mukama, otusaasira, otusaasira, twonoona n'otusaasira, tubba n'otusaasira, tunyaga n'otusaasira, mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Okusaasirako kujjudde amazima. Oli Katonda asaasira, oli Katonda asaasira. Abange Mukama leka akusaasire, Mukama leka akusisinkane, akusaasire ekiro kya leero. Akusisinkana Mukama, akusisinkana Mukama, akusisinkana, akusaasira, mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mukama otusaasira, otusaasira Mukama, otusaasira Yesu, otusaasira Mukama. Tutambula bubi n'otusaasira, ne twonoona n'otusaasira, abange ne tukola ensobi yonna n'otusaasira. Mukama otusaasira, watusaasira busaasizi, watusaasira busaasizi. Abange baako ebigambo by'oyogera. Mukama wanjagala, Mukama wansaasira busaasizi, Mukama wannunula. Abange Mukama alina gye yakujja, Mukama alina gye yakulonda, Mukama alina gye yakununula, mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu. Katonda ayinza ebintu byonna, Katonda ajjudde amazima n'okusasira, Katonda akola ebikulu, Katonda akola eby'amaanyi, Katonda akola ebinene, mu linnya lya Yesu. N'ekiro kya leero alina by'akola, n'ekiro kya leero alina by'akola, n'ekiro kya leero alina by'akola, n'ekiro kya leero agenda kutusesa enseko, n'ekiro kya leero agenda tukaabya amaziga ag'essanyu, mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Abange baako ebigambo by'oyogera. Naawe ali ku rediyo ssebo, baako ebigambo by'oyogera. Ali ku rediyo nnyabo, baako ebigambo by'oyogera. Abange Mukama akola ebyekisa. Nga bwe yakusaasira, abange Katonda ayinza ebintu byonna abeeko by'akola mu linnya lya Mukama waffe Yesu, omwana wa Katonda omulamu, Kabaka wa bakabaka, taata omusumba omulungi, Mukama nanyini ggulu n'ensi, ssebo gwatakola nsobi, taata gwatuyamba, Yesu gwatununula, taata gwatuyisaawo, Mukama ne wano tuyitawo mu linnya lya Mukama waffe Yesu, ne wano tusomoka mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Abange olina by'osomokamu, osomoka amabanja mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu, osomoka, osomoka mu linnya lya Yesu. Olina by'osomokamu, olina by'osomokamu, olina by'osomokamu, olina by'osomokamu, olina by'osomokamu. Abange Mukama akusomosa, Mukama akusomosa, Mukama akusomosa, Mukama akusomosa mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu. Katonda ayinza ebintu byonna, Kabaka wa bakabaka, taata Katonda nanyini ggulu n'ensi, bw'akola ebyekisa. Bayibuli egamba nti kubanga mmanyi endowooza gyendowooza gye muli, abange si yakufa, si yakufa, si yakuzirika. Ebirowoozo byalowooza gye tuli Mukama si byakufa, si byakuzirika. Abanga tulowoozaako ebirowoozo ebirungi. Katonda waffe atulowoozaako ebirowoozo ebirungi. Katonda waffe atulowoozaako, abanga atulowoozaako bulungi, atulowoozaako mirembe, atulowoozaako kusomoka, atulowooza kuwangula, atulowoozaako okuba b'amaanyi mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Katonda ayinza ebintu byonna, Kabaka wa bakabaka, taata omusumba omulungi, Mukama omusumba waffe, ssebo bw'atabulawo mu kulaba ennaku, bw'atuyamba, ssebo bw'akola ebyekisa mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Oli maanyi gaffe, oli maanyi gaffe, ssebo oli kiddukiro kyaffe, ssebo oli muyinza w'ebintu byonna mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Tukuyita n'ekiro kya leero obeeko by'okola Mukama. Tisisinkane Katonda wange, tisinkana Kabaka wa bakabaka, tisinkana Katonda ayinza ebintu byonna, tisinkana Katonda nanyini ggulu n'ensi, tisinkana abantu bo Mukama, tisinkana abantu bo taata, tisinkana abaweereza bo Mukama mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Abange baako ebigambo by'oyogera, baako ebigambo by'oyogera, baako ebigambo by'oyogera mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Twongera okuteeka Ebeneza mu maaso go mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Awe tukuŋŋaanira Mukama, awe tulaba ekisa kya Katonda, awe tulaba obulungi bw'Omukama, awe tulaba amaanyi go taata mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Tugiteeka mu maaso go Katonda ayinza ebintu byonna. Yongera okukola ebyekisa, yongera okukola eby'amaanyi Mukama mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Yongera obugabirizi taata mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Tusaba ekisa kya Katonda okwongera okukka mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu. Abange baako ebigambo by'olamiriza ku Ebeneza, baako ebigambo by'olamiriza mu nnyumba muno mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Katonda ayinza ebintu byonna, twetaaga obugabirizi Mukama, twetaaga obugabirizi taata, twetaaga obugabirizi ssebo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Twetaaga obugabirizi, twetaaga obugabirizi, twetaaga obugabirizi. Katonda ayinza ebintu byonna, Bayibuli nti bwe yatandika omulimu omulungi w'oli okugumaliriza, era tukkiriza nti Katonda waffe bwe yatandika omulimu guno Mukama, tukkiriza nti ogenda gumaliriza. Bwe yatandika omulimu guno Mukama, tukkiriza nti ogenda gumaliriza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Tugabiriza okuva gy'oli abasajja n'abakazi Mukama, yongera okubagabirira, yongera okubagabirira Mukama, yongera okwazayaza ensawo zaabwe, yongera okwazayaza bizinesi zaabwe mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Tubasabira bonna Mukama abatoola olw'ennyumba eno Mukama, abatoola olw'obuweereza buno, ayi Katonda wange, tubasabira ekisa kya Katonda, tubasabira ekisa ky'Omukama, tubasabira obugabirizi nate, tubasabira omukisa Mukama ogw'ogutaliiko obuyinike mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Abatoola ayi Katonda wange olw'omulimu gwo, ayi Kabaka w'abakabaka, abatoola Katonda ayinza ebintu byonna olw'obuweereza bwo Mukama, tubasabira ayi Katonda ayinza ebintu byonna okola ebyekisa Mukama. Osisinkane bizinesi zaabwe, osisinkane abaana baabwe, osisinkane amaka gaabwe, osisinkane byonna bye bakola Mukama. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu, obiwa omukisa Mukama. Obayambe Katonda wange, obayambe ayi omusumba omulungi, obayambe Katonda ayinza ebintu byonna, obataase buli mitego gyonna, obataase ayi Katonda nga okufiirizibwa. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu, buli atoola yenna olw'omulimu gwa Katonda, buli atoola olw'omulimu gwa Katonda agenda kulaba obulungi bwa Katonda, agenda kulaba ekisa kya Katonda. Mukama yongera okubasisinkana, Mukama yongera okubayamba, Mukama yongera okubakolera. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu, yongera okubaazayaza olw'omulimu gw'Omukama, yongera okubaazayaza olw'omulimu gw'Omukama, yongera okubagabirira olw'omulimu gw'Omukama. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu, omwana wa Katonda omulamu, twongera okuteeka abasumba baffe mu maaso g'Omukama. Abasumba ayi Katonda ayinza ebintu byonna, mu linnya lya Mukama waffe Yesu, abasumba baffe Katonda nannyini ggulu n'ensi, abasumba baffe beweeroboza ayi Kabaka wa bakabaka, mu linnya lya Mukama waffe Yesu tubateeka mu maaso g'Omukama. Yongera okubasisinkana, yongera okubayamba ayi Katonda wange, yongera okukola ebyekisa mu bulamu bwabwe. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu, kola ebyenjawulo ayi Kabaka wa bakabaka. Tambulanga nabo Mukama, yongera okubagabirira, yongera okubawanirira mu buweereza buno taata, yongera okubawanirira ayi Katonda ng'olw'omulimu gwo, yongera okubawanirira Katonda ng'olw'omulimu gwo. Omulimu guno Katonda ayinza ebintu byonna gwe wabeesigisa ayi Katonda wange, yongera okubawanirira. Bawanirire omusumba omulungi, bawanirire Katonda ayinza ebintu byonna, bawanirire Kabaka wa bakabaka, bawanirire Mukama, obawa amaanyi Katonda wange, beeyongere yongereyo ssebo, oyongere okubayimusa. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu, tubasabira ekisa kyo taata, tubasabira amaanyi okuva gy'oli, tubasabira obukuumi okuva gy'oli. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu tubasabira ayi Katonda wange, Katonda ayinza ebintu byonna, yongera okubasisinkana, yongera okubayamba. Omusumba Kisakye tumuteeka mu maaso go Mukama, amukola ebyekisa, yongera okumusisinkana, yongera yongera okumuwanirira. Mu linnya lya Yesu, omwana wa Katonda omulamu, nga bw'ayimiridde mu buweereza, nga bw'abuwaniridde Mukama, naawe obuŋwanirire ayi Katonda wange, naawe muwanirire Yesu Omunazaalesi, naawe muwanirire Mukama, omuwa amaanyi ayi Katonda wange, omwongere yongereyo ayi Katonda ayinza ebintu byonna, omukole ebyekisa taata, omukole ebyenjawulo Mukama, omuyambe Katonda wange, omugabirire Mukama. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu, omubi wanaayitanga ku ddyo, ng'oyita ku kkono Mukama, omubi wanaayitanga ku kkono nga gw'oyita ku ddyo. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu, onoomukuumanga, onoomukuumanga gy'anaatambuliranga wonna, onoomukuumanga Katonda ayinza ebintu byonna. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu, omwana wa Katonda omulamu, mwongereyongereko ayi Katonda wange, mwongereyongereko ayi Kabaka wa bakabaka amafuta Mukama, mwongere amafuta ayi Katonda wange. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu, omwana wa Katonda omulamu, Katonda ayinza ebintu byonna, twongera okuteeka musumba Emma mu maaso go Katonda wange, naye omusisinkane taata, omukole ebyekisa Mukama, omuyambe ayi Katonda wange, omusisinkane Mukama, omukole ebyekisa. Abange bako ebigambo by'oyogera eby'abasumba, bako ebigambo by'obayogera. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu, tubateeka mu maaso go, tumuteeka mu maaso go Mukama, omusisinkane Mukama, omuyambe Mukama, oyongere omunyweza Mukama, oyongere ssebo okumuwanirira. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu, oyongere okumukuuma. Mu linnya lya Yesu, omwana wa Katonda omulamu, ekisa ky'Omukama kyeyongere eri obulamu bwe, ekisa ky'Omukama kyeyongere eri obulamu bwe, kyeyongere eri amagenda ge. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu, tumusabira ekisa kya Katonda, tumusabira obulungi bwa Katonda, tumusabira amaanyi ga Katonda geyongere okumusisinkana. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu, sisinkana amaka gaabwe, sisinkana bakyala baabwe. Mu linnya lya Yesu, omwana wa Katonda omulamu, oli Katonda ayinza ebintu byonna. Abange bako ebigambo by'oyogera, abange tosirika busirisi. Tosirika, yatula ebigambo, yatula, yatula n'akamwako, yatula, yatula, yatula mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Tusabira Katonda ayinza ebintu byonna, tusabira ayi Kabaka w'abakabaka, tusabira abantu abalwadde. Mukama, tubateeka mu maaso go, Katonda wange, abalwadde, ayi Katonda waffe, abazirika, Mukama, abaweddemu amaanyi, tubateeka mu maaso go. Mukama, okola ebyekisa, obawonye, ayi Katonda wange, obasisinkane, obawonye, musumba omulungi, obataase mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Waliwo eyalwala obwavu, waliwo eyalwala abange obupangisa, abange nayo ndwadde embi, mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Abange waliwo eyalwala okulowooza, mu linnya lya Yesu Katonda omulamu. Abange nayo ndwadde embi, nobeerawo nga gwobeera olowooza, nobeerawo nga gwobeera olowooza, mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu, nga nebyolowooza tebitegerekeka. Abange waliwo Katonda akusisinkana, waliwo Katonda akuyamba, mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Waliwo Katonda akuyamba, waliwo Katonda akusisinkana, waliwo Katonda akuwonya. Abange waliwo endwadde, endwadde ze zitawonyezeka, naye waliwo amaanyi ga Katonda, waliwo amaanyi ga Katonda agakusumulula ekiro kyaleero. Mukama, nyongera okusabira abakyala b'embuto. Mukama Katonda ayinza ebintu byonna, ssebo, basisinkane. Mukama, basisinkane, taata, bayambe, Katonda wange, bakole ebyekisa, taata. Waliwo abagenda okuzaala, waliwo abatannatuuka. Mukama, basisinkane mu linnya lya Yesu, basisinkane mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Waliwo, taata, abeetaaga abaana. Katonda ayinza ebintu byonna, tubasabira. Mukama, tusaba ekisa kya Katonda okubasisinkana mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu. Abange tusazaamu, tandika okusazaamu, tandika okusazaamu. Tusazaamu amaanyi g'ekizikiza, tusazaamu amaanyi ag'ekizikiza, tusazaamu amaanyi ag'ekizikiza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Sazaamu, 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 sazaamu mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Tusazaamu okulemererwa kwonna, tusazaamu amaanyi amabi, tusazaamu okufa n'amagombe, tusazaamu buli myoyo emibi gyonna mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Tusazaamu okufa n'okuzirika mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu. Katonda ayinza ebintu byonna, tukwebaza. Oli Katonda waffe, oli maanyi gaffe. Mukama, oli kiddukiro kyaffe. Taata, osaanidde. Mukama, osaanidde, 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 osaanidde. Abange yogera, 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 tosirika, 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 tosirika. Tosirika, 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 mu linnya lya Yesu, mu linnya lya Yesu, mu linnya lya Yesu. Mu linnya lya Yesu, mu linnya lya Yesu. Tuwangula, tuwangula, tuwangula mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu. Kale wanika engalo waggulu ng'omwebaza. Weebaze Katonda, weebaze ekisa kya Katonda, weebaze, weebaze Katonda, weebaze Katonda ng'oyaniriza amaanyi, oyaniriza Omwoyo Omutukuvu ng'oyaniriza. Kuba engalo, kuba engalo ez'amaanyi ng'osembera eno. Kuba engalo ez'amaanyi, kuba engalo ez'amaanyi ng'osembera wano, ng'osembera, ng'osembera wano. Kuba engalo ez'amaanyi, kuba engalo ez'amaanyi, kuba engalo ng'osembera wano, ng'osembera wano, sembera wano, kuba engalo, kuba engalo. Weebale Mukama, weebale Katonda waffe, weebale gwatusobozesezza, weebale gwatuwanguzza, weebale Yesu, weebale Mukama, weebale Mukama, weebale Mukama. Abange kuba engalo ez'amaanyi n'akaluulu waggulu, ogambe nti weebale Mukama, weebale ye, weebale Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya! Mukama yeebazibwe. Amiina. Amiina. Mukama abawe nnyo omukisa. Mwebale kusaba, mwebale kujja. Mukama abakole bulungi. Amiina. Amen. Genda kutuula, genda kutuulako. Mukama yeebazibwe. Haleluya, haleluya. Twebaza Katonda olw'ekiseera kino. Mwebale kusaba. Mukama abawe nnyo omukisa. Mwebale kulekayo ebitanda byammwe. Emugaba katujje mu kyoto tunoonye Katonda. Mukama yeebazibwe. Amiina. Babe mumunoonyezza, babe muleseeyo ebyammwe byonna, naye agenda kuleka ebirala byonna akole ku nsonga zammwe. Mukama yeebazibwe. Bayibuli ekugamba nti njagala abo abanjagala n'abanyiikira okunnoonya balindaba. Haleluya. So twebaza Katonda olw'ekyoto kino. Mwebale kujja mu butuufu. Mukama abawe omukisa. Mwebale kujja. Twebaza Katonda kubanga mulungi. Amiina. Amiina. Twebaza Katonda olwa musumba waffe. Tusituke tumwanirize. Wow, yongera engalo ez'amaanyi eza Mukama nga ziri waggulu okusingako awo. Kale zongere, gamba nti ayi Yesu, nkweyanziza n'ekiro kya leero ompadde omukisa okubuulira ensonga zange, era nzikiriza ng'owulidde okusaba kwange, era nzikiriza nga mpeereddwa bye nsabye, kubanga ekigambo ekyogera twe tusabanga tukkirize tuweereddwa, nange mpeereddwa. Nkweyanziza kubanga owulidde essala yange. Weebale Mukama, weebale Yesu, weebale Yesu. Egyo emizira gigyo Mukama, akira ishimwe ryacu Mana, akira ishimwe ryacu, akira ishimwe ryacu Mana. Weebale Mukama, weebale Yesu. Amen. Woo! Amiina. Sokodde okutuula. Sokodde okutuula. Mukama yeebazibwe. Njegulumiza Mukama kubanga nsobodde okutuuka mu kifo kino. Sibadde mubende muno, nakedde kutambula, naye mbadde nkomawo nsanze accident. Emmotoka embadde mu maaso awo mu Kiana bamunaanika, bakola ekkubo, basimyewo ekinnya mu kkubo, emmotoka ziyita bbali. Nti akamulu akambudde mu maaso kyadda tebamanyi kkubo. Eyange ebadde emabega waako, naye mpyogulumiza Mukama nti ntambudde bulungi, ndi mulamu, ndi bulungi, era nvudde emityana nga mbawulira bulungi ku leediyo nga mbawulira. So mpyogulumiza Katonda kwadde omukisa. Mwebale kujja mu service olwaleero. Budde bwa mpewo, bunyogovu, naye ne mujja. Mwebale kwerekereza. Naalongo, mwebale kuweereza. Yoda nkuwulira, mwebale kuyimirira mu lya Mukama waffe Yesu. Ndi musanyufu nti wemba nvudde waliwo ansigalawo emabega, waliwo empagi eziriwo osobola okukola omulimu aye negugenda mu maaso negwamu oluyigi mulamu. Nyogumiza Mukama omukyalo omukakilasiisi Dian yagere tuweesa omukisa. Katumwanirize mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mwanirize n'engalo ez'amaanyi. Agenda tuweesa omukisa ekiro kyaleero. Ennyumba ya Talisiisi yegere tuweesa omukisa mu linnya Yesu Kristo Omunazalesi. Engalo siziwulya naawe okusingako awo paka bw'anaagamba nti amiina. Engalo zongere paka bw'ayoga nti Mukama yeebazibwe nnyo. Mana yacu, Mana igira neza. Mukama Katonda waffe, Katonda atukola obulungi. Mu izina ry'umwana wawe Yesu Kristo. Mu linnya lya Yesu Kristo. Turagushima neza. Tukwebaza kubanga otukoze bulungi. Umugoroba nk'uyu, Mwami, ukadushoboza kuba mu nzu yawe. Tukweyanziza akawungeezi kano okutuganya ne tubeera mu maaso Tuguhaye go. icubahiro, Mwami w'abami. Tukudiza ekitiibwa, Mukama w'abakama. Tuvuga ngo uruwera, uruwera. Tugamba nti oli mutukuvu, oli mutukuvu. Ntawe usa nawe, ntawe uhwanye nawe. Tewali akufaanana era tewali akwenkana. Ntawe ukora nk'ibyo ukora. Tewali ayinza kukola by'okola. Kuko Mana, ibyo ukora ni byiza hagati muri twebwe, kandi imigambi yawe ni myiza muri twe. N'ebyokola Tuguhaye byonna. icubahiro, tugushira hejuru, tuvuga ngo Tukudiza ekitiibwa, Hosana, Mukama, era wowe tukuteeka waje mu waggulu. izina ry'Uwiteka. Tukweyanziza, Katonda waffe. Nguhaye icubahiro, Mana, kubw'abahungu Tukudiza n'abakobwa bawe. ekitiibwa, Mukama Katonda waffe. Ndaguhaye icubahiro kubw'abahungu n'abakobwa bawe. Nkuwaddiza ekitiibwa olw'abazaana bo n'abaddu bo abali Abo wano. wagiriye neza, Mwami, tukaba mu nzu yawe. Bwe wakoze obulungi okubeera mu nnyumba yo. Reka Mwuka Wera tuguhe ikaze hagati muri twebwe. Omwoyo Omutukuvu, nkusabye ojje mu masekati gaffe. Ijambo, Mwami, rigiye kuvugwa, Ekigambo kye ŋŋenda okwogera, rigira imbaraga hagati muri twebwe. kibeere n'amaanyi mu masekati gaffe. Rihindure imitima yacu. Likyuse emitima gyaffe. Rihindure ubugingo bwacu. Ijyana natwe aho tugenda, ikagarukana natwe. Twebaza nga atambula naffe buli gye tugenda, genda naffe ate Ikaturinda, n'akomawo naffe. ikaturinda mu mayira atandukanye. Atukuuma mu makubo ag'enjawulo. Ndashimira abashumba bacu. Neebaza abasumba baffe. Batwizera. Abasumba baffe nno tubeesiga. Batwizera. Batwesiga bo. Bakaduha guhagarara imbere y'ubwoko bw'Imana. Batwesiga ne batukkiriza okuyimirira mu maaso g'abatukuvu ba Katonda. Imana ishimwe cyane. Mukama yeebazibwe nnyo. Nanjye ndashima Imana. Nange neebaza Katonda. Nari maze 2 weeks ndi Burundi. Maze esande 2 nga ndi Burundi. Nari nagiye mu bukwe bwa musaza wanjye. Nali nagenda mu mbaga ya mwannyinaze. Ndashima Imana ko nagiye amahoro nkagaruka amahoro. Nebaza Mukama kubanga nagenze nenkomawo bulungi. Ndashima Imana kandi ko yabanye natwe mu bihe byose by'ubukwe. Era nebaza Mukama kubanga yali wamu naffe mu kiseera. Ndashimira Imana ko yadukoreye ubukwe bwiza. Ne Mukama kubanga yadukorera embaga ennungi. Kandi nshimira bene data bo muri Ebeneza babanye natwe. Nebaza Mukama olw'abaganda baffe wano mu Ebeneza badushigikiye mu buryo bw'amafaranga. Mu butu Murazi ko u Rwanda na Uganda barafunguye imipaka, n'u Rwanda ntibarafungura. Mukimanyi nti Uganda ne Rwanda ensalo zaggulwawo, naye Burundi ne Rwanda ensalo zikyali nzigale. Urugendo rwabaye rurerure, barazenguruka banyura Tanzania. Ati olugendo lwali luwanvu nga balina okuyita ate Tanzania. Ntibyari byoroshe kugenda amanywa nijoro n'ayandi manywa. Era batambula emisana ne batambula ekiro ne baddamu ne batambula emisana. Ariko ndashima Imana ko bashitse amahoro. Naye nebaza Katonda kubanga batuuse mirembe. Imana yabarinze. Era Katonda yabakuumye. Imana ishimwe cyane. Mukama yeebazibwe. Reka tujye mu ijambo ry'umugoroba. Katugende mu kigambo ky'akawungeezi. Twari ugushima Imana gusa kugikora. Era nebaza Katonda nti alina ky'agenda okukola. Imana ishimwe. Haleluya. Haleluya. Imana ihabwe icyubahiro. Mukama weebe ekitiibwa. Reka dusangire ijambo. Katugabane ekigambo. Ijambo rivuga ngo tugenda gabana ekigambo ekigamba nti ijambo rivuga ngo dukwiriye kwizera Imana muri byose. Ekigambo kigamba nti tulina okukkiriza Mukama mu buli mbeera oba mu bintu byonna. Dukwiriye gushima Imana no kwizera Imana muri byose. Tulina okwebazanga Mukama n'okumukkirizanga mu bintu byonna. Amen. Dukwiriye gushima Imana muri byose. Kankubuulire weebazenga Mukama mu byonna. Imana ishimwe. Amen. Ijambo ry'umugoroba, ekigambo ky'akawungeezi ryo nateguye nari ndaribuze nisanga navuze ibyo twigishije muri home cell kuwa gatatu. Imana ishimwe cyane. Amen. Ngo ndashaka ko twiga ijambo rivuga ko kumenyera Imana, kumenyera Imana cyangwa kumenyera iby'Imana bituma tutamenya uburenganzira bwacu kandi turi abana. Kaakati njagala tuyige ku kigambo ekigamba nti okumanyiira Katonda n'okumanyiira ebintu bya Katonda bituleetera obutamanya ddembe lyaffe ng'ate tuli baana ba Katonda. Imana ishimwe cyane. Amiina. Kumenyera Imana cyangwa kumenyera iby'Imana, okumanyiira Katonda oba okumanyiira ebintu bya Katonda bituma tutamenya uburenganzira bwacu kandi turi abana. Bituleetera obutamanya ddembe lyaffe ate nga tuli baana be. Kumenyera Imana kwawe cyangwa kumenya iby'Imana kwawe, okumanyiira Katonda gwe bituma ebintu bye ebya bituma udashobora kumenya uburenganzira bwawe kandi uri umwana mu rugo kwa data. Bikuleetera obutamanya ddembe lyo ate ng'oli mwana mu luggya lwa taata. Imana ishimwe cyane. Amiina. Imana ishimwe. Amen. Imana ishimwe. Amiina. Haleluya. Amen. Nituryame harakonje ariko ntidusinzire. Bambi nkwegayiridde teweebaka wadde obudde bunyogovu, naye ekikooti kijjeeko. Ntidusinzire kugira ngo tumenye uburenganzira bwacu. Olwaleero njagala tumanye eddembe lyaffe lye tulina ewa taata. Nubona uwo mwicaranye asinziriye umurya akara gato gato gatoya ubibona. Asumagira musuneko mpola tosuna gatoya ntitubibone. Tosuna nnyo mpola mpola ntitubibone, umufashe gusa. Bwe nyamba buyambi omuzuukusa omugambo wange. Umufashe gusa. Nyamba, kwegayiridde. Imana ishimwe Nkoneko. cyane. Amiina. Kumenyera Imana Okumanyiira Katonda cyangwa kumenyera iby'Imana oba okumanyiira ebya Katonda bituma tutamenya uburenganzira bwacu. Mwana wange, bituleetera obutamanya ddembe Kandi lyaffe. turi abana b'Imana. Ate nga tuli baana ba Imana Katonda. ishimwe cyane. Amiina. Reka dusome ijambo riri muri Luka 15. Tugenda kusoma, tubikule Bayibuli zaffe mu Lukka essula 15. 15, duhere ku murongo wa 11. Lukka essula ya 15. 11 Tutandikire. kugera kuri 32. Tugenda kusoma mu Lukka essula 15, tutandikire ku lunyiriri olw'11. Lukka ali mu Ndagaano Mpya, peegi 1019 bwe tuli. Tutandikidde aŋŋamba balina Bayibuli z'Oluganda. Bwe tutandikidde ku lunyiriri olw'11, agamba n'agamba nti waliwo omuntu eyalina batabani be babiri. Omuto n'agamba kitaawe nti, "Kitange, mpa omugabo gw'ebintu eguŋŋwanidde." Kale n'abagabira ebyobulamu bwe. Awo oluvannyuma lw'ennaku si nnyingi, oyo omwana omuto n'akuŋŋaanya ebibye byonna, n'atambula n'agenda mu nsi ey'ewala, n'asaasaanyiza eyo ebintu bye mu mpisa embi. Awo bwe yamala okubirya byonna, enjala nnyingi n'egwa mu nsi eyo, nsi omwo n'atanula okudaagana. N'agenda ne yeegatta n'omwami w'ensi eyo, oyo n'amusindika mu kyalo kye okulundanga embizzi. Ne yeegombanga okukkuta ebikuta embizzi bye zaalyanga, ne watabaawo muntu amuwa. Naye bwe yeddamu n'agamba nti, "Abaweereza bameka ab'empeera aba kitange abakkuta emmere ne balemwa, nange nfiira wano enjala! Naagolokoka ne ŋŋenda eri kitange ne mugamba nti, 'Kitange, nyonoonye eri eggulu ne mu maaso go. Sikyasaana kuyitibwa mwana wo. Fuula ng'omu ku baweereza abo ab'empeera.' N'agolokoka n'ajja eri kitaawe. Naye yali ng'akyali wala, kitaawe n'amulengera n'amusaasira, n'adduka n'ambiro n'amugwa mu kifuba n'amunywegera nnyo. Oyo omwana n'amugamba nti, 'Kitange, nyonoonye eri eggulu ne mu maaso go. Sikyasaana kuyitibwa mwana wo, sikyasaana kuyitibwa mwana wo.' Naye kitaawe n'agamba abaddu be nti, 'Mugende muleete mangu olugoye olusinga zonna mulumwambaze, mumunaanike empeta ku ngalo n'engatto mu bigere bye. Muleete n'ennyana eya ssava mugitte, tulye tusanyuke, kubanga omwana wange ono yali afudde azuukidde, yali azaaye azaawuse.' Ne batandika okusanyuka." Olwa 25, naye omwana we omukulu yali mu kyalo. Bwe yajja ng'anaatera okutuuka ku nnyumba, n'awulira eŋŋoma n'amazina. Ku baddu ng'ayitako omu n'amubuuza ebyo bye bibadde. N'amugamba nti, "Muganda wazze ne kitaawe amukitidde ennyana eya ssava, kubanga amuzaawudde nga mulamu." Naye n'asunguwala n'atayagala kuyingira. Kitaawe n'afuluma n'amwegayirira. Naye ye n'addamu n'agamba kitaawe nti, "Laba, emyaka gino emingi nga nkuweereza, so sikusobyanga n'akatono ky'ondagidde. Nange ennaku zonna tompanga nakamuzi kakusanyuka ne mikwano gyange. Naye omwana w'oyo eyala ebyobulamu bwo wamu n'abenzi bw'azze, ng'omuttira ennyana eya ssava." Ye n'amugamba nti, "Mwana wange, gwe bulijjo ng'oli wano nange, era byonna ebyange bye bibyo. Naye okujaguza n'okusanyuka, naye okusanyuka nsonga eyo, kubanga muganda wo oyo yali afudde azuukidde, era yali azaaye azaawuse." Haleluya. Amen. Imana ishimwe. Amiina. Iyi nkuru ni inkuru tuzi, tumaze kumva kenshi. Ah, emboozi eno mboozi gye tuwulidde emirundi egiwerako era tugimanyi. Ni inkuru y'umwana w'ikirara. Tuyogera ku mwana oli eyali omwononefu. Batubwiye ngo umugabo yari afite abana babiri. Batugambye nti omusajja yalina abatabani be babiri. Abana aba babiri. Abaana bameka? Babiri. Umwe ngo aramubwira ati: Omu n'amugamba: "Data, ndashaka umugabane wanjye." Nti taata, nze mpa ebyange, mpa omugaba gwange. Ibyanjye nigendere. Namugamba, nze mpa ebyange negendere. Bime utarapfa cyangwa ntaramererwa nabi. Ssebo, mpa ebyange nga tonnafa. Umubyeyi, kubera ahora ari umubyeyi, Omuzadde yenna nga bw'ali omuzadde, hari igihe aha uburenganzira umwana. Munange, waliwo lwawa omwana eddembe lye. Aravuga ati: "Ibyawe akira." Namugamba, osaba bibyo. Akira. Kwata. Arabimuha. We n'abimuwa. Inkuru ni ndende. Emboozi ebadde Ngo mpanvu. amaze kubimuha, umwana aragenda ajya mu gihugu cya kure. Bwe yamala obimuwa, omwana n'agenda mu nsi ey'ewala. Ajya mu gihugu kure. N'agenda mu nsi ey'ewala. Arishimisha na bya bindi bamuhaye. N'agenda asanyuka ebiri bye Bigera igihe bamuwadde. birarangira. Ekiseera kyatuuka ne biggwa. Birashira. Ne biggwerawo ddala. Umwana ngo yifuza guhazwa n'iby'ingurube zasigaje. Wulira, omwana ne yeegombanga okulyanga n'embizzi. Yifuza guhazwa n'iby'ingurube zasigaje. Mwattu, ne yeegombanga okukkutanga n'embizzi. Ah, ah, iby'ingurube zasigaje. Ah, ah. Ibisigarizwa. Wulira, si kulya n'embizzi, naye okulya ku ebyo embizzi ze byaleseewo. Aha, ingurube zigiye zihage, nizirangira zimusigarize. Kaakati nga yagamba, embizzi bwe zirya ne zikuta, ebinaasigalawo nze bye baba bampa. Urumva bidasigaje, nuko yirirwaga Kati gutyo. wulira, embizzi bw'eba tereseewo, naye nga kizibu Ariko kyakulekawo, twibuke aho aba yavuye. tajja kulya. Ariko wibuke aho yavuye. Naye njagala ojjukire wa taata gye yava. Imana ishimwe. Amiina. Aho yavuye. Gwe jjukira omwana yavaawa. Haleluya. Amen. Uyo tube tumuretse. Kati oyo tumuteeke ebbali. Tujye kuri mwene wabo. Kati tudde ku muganda we. Mwene wabo yasigaye mu rugo. Muganda we yasigala ewaka. Yakoraga imirimo neza nk'umwana mu Bambi, rugo. yali mukozi wa mirimu, ng'ebintu abikola bulungi. Wanashima n'igihe murumuna we yaje, n'igihe murumuna we yataha. Ne muganda we olunaku lwe yakomawo, Igihe murumuna we yagaruka, mutowe olunaku lwe yakomawo, Bibiliya itubwira ngo uyo mwana yari ari ku murima ari guhinga. Era bambi ye yali yagenze kulima mu kyalo. Bisobanura ko yari umukozi mwiza imbere ya se. Munange, omwana ono yali muweereza mulungi mu maaso Imana ga ishimwe. kitaawe. Yarubaha se, icyo se amubwiye gukora yaragikora. Bambi yaweerezanga taata, nga buli kyamutumye agenda Icyo se n'akikola. amubwiye gukora yaragikora. Buli kyamugamba nga kino kikolera, ng'akikola. Imana ishimwe cyane. Amen. Ariko icyantangaje hano hantu, Naye nze ekineewuunyisa awantu wano, icyantangaje, ekineewuunyisa, ah, kiri duhere umurongo wa 28. Ekineewuunyisa ku mwana ono liri olwabiri mu Ngo undi ararakara yanga kwinjira. Nuko se arasohoka aramwinginga, maze asubiza se ati: "Maze imyaka myinshi ngukorera, ntabwo nazi itegeko ryawe, ariko hari ubwo wigeze kumpa n'agasekurume ngo nishimane n'inshuti zanjye?" Wulira. Imana ishimwe. Omane olunya olwa 28 nti naye n'asunguwala n'atayagala kuyingira. Kitaawe n'afuluma n'amwegayirira, naye n'addamu n'agamba kitaawe nti, "Laba, emyaka gino mingi nga nkuweereza, so sikusobyanga n'akatono ky'ondagidde, nange ennaku zonna tompanga na kabuzi kakusanyuka ne mikwano gyange." Haleluya. Amen. Nawe mwumve ukuntu na se yamusubije. Ati wulira, taata 31, nawe aramubwira ati: "Mwana wanjye, turabana iteka, kandi ibyanjye byose ni ibyawe." Wulira, taata amuddamu, naye naye mwana omwa nti ye n'amugamba nti, "Mwana wange, gwe bulijjo oli wamu nange, era byonna ebyange Bibyo. Haleluya. Amen. Nashaka ko duhagarara kuri iri jambo. Kati mbadde nsaba. Hari igihe tumenyera Imana. Waliwo lwe tumanyiira Katonda. Hari igihe umenyera Imana. Waliwo lwe tumanyiira Katonda. Hari igihe umenyera iby'Imana, Waliwo ne lwe tumanyiira ebya Katonda, ukibagira uburenganzira bwawe. Ne weerabira eddembe ly'olina. Imana ishimwe cyane. Amen. Uyu mwana w'umuhungu Omwana omulenzi oyo yari amenyereye gukorera se buri kimwe cyose. Bambi yali amanyiira ng'aweereza taata. Yibagira ko ibyo se atunze byose ari ibye. Nebimuleetera n'okwerabira nti Abwira se taata ngo by'alina imyaka byonna yose bibye. ngukorera, abwira se, N'alyoka agamba taata, imyaka yose ngukorera, emyaka gino gyonna imyaka yose nkuweereza, nkubaha, era nga nkusaba imyaka ekitiibwa. yose nkumvira, Emyaka gyonna ariko nga nta na kurume wigeze umpa naye tompangayo ngo njye kwishimisha n'inshuti zanjye. Weyagala ne emikwano Imana gyange. ishimwe cyane. Amen. Ibyo data atunze byose ni ibyawe. Kankubulire, taata byalina byonna bibyo. Ibyo Imana itunze byose ni ibyawe. Mukama byalina byonna bibyo. Ubifiteho uburenganzira. Gw'obiyinamu eddembe. Reka kumenyera ko kuza mu rusengero no gupfukama gusa ukarira. Omanyi kati ŋŋenda mu kanisa, haleluya, amiina. Imana ishimwe. Amen. Inzara ikakurya, Enjala umubabaro ukuzura umutima, ennaku agahinda kakuzura umutima, n'owulira ng'olina oweddewo. Kandi ijambo ry'Imana rivuga ngo nimuze abarushye n'abaremerewe, Ate ndabaruhura. Ekigambo kya Katonda kigamba mujje gye nimwe mwena abakoye Imana ishimwe n'abazitowereddwa. cyane. Ijambo ry'Imana riravuga ngo Ekigambo kya Katonda niwe kigamba, se w'imfubyi, ye taata w'abamulekwa, akaba n'umucamanza w'abapfakazi. Ate yawoleza Ariko uraza mu bannamwandu. rusengero, data ndi imfubyi Naye gwe buli imfubyi yahe? kaseera omanyi nze ndi mulekwa, myaka Reka ana, kumenyera ne taata yafa. iby'Imana. Ne weerabira ebya Katonda. Reka kumenyera iby'Imana. Kankubulire, Umenye uburenganzira ufite imbere y'Imana. Tegeera Bizaguha eddembe ly'olina. umudendezo wo kuba mu buzima bwiza. Tegeera eddembe ly'olina ng'olina byonna mu maaso ga Katonda. Imana ishimwe cyane. Amen. Menya uburenganzira bwawe. Tegeera eddembe ly'olina. Reka kumenyera ko iby'Imana bakora A B C D. Aa, ebya Katonda si bino bye basoma ABCD. Haleluya. Amen. Iby'Imana Ebya Katonda n'ubuzima. Bulamu. Imana ishimwe cyane. Amen. Iby'Imana ni ubuzima. Abanga ebintu bya Katonda bulamu. Haleluya. Amen. Iby'Imana ni ubuzima. Ebintu bya Katonda bulamu. Imana ishimwe. Amen. Hari igihe tuba mu rusengero, Omanyi waliwo wetubeera mu kanisa, uri umurokore pe, walokoka amazima nta gennyini. byaha ufite, Aa, ebibi wabireka. nta n'ikibazo ufitanye n'Imana, Bannange, tolina na kizibu ne Katonda. Nk'uko uyu muhungu yabwiye se Kati noono omulenzi bwe yagamba kitaawe, ati data, Namugamba, hari icyo "Data, nakora, kiki kye saakola wano? Hari icyo nakora, Waliwo kye wantuma ne ŋŋaana? Hari icyo umbwira nkanga kugikora, Waliwo ky'oŋŋamba ne sikikola? Ariko nta munsi n'uyu Naye teri lunaku wadde urama n'agasekurume lwe wampaayo wadde akabuzi njye gusangira n'inshuti zanjye. Ndyoke neesanyuse n'emikwano gyange." Haleluya. Amen. Ariko Imana irakubwira ngo Naye wulira Katonda ibyo bw'amugamba itunze byose ni ibyawe. nti bye nnina byonna bibyo. Ibyo Imana itunze byose ni Abange, ibyawe. Katonda by'alina byonna bibyo. Ubifiteho uburenganzira. Era obirinamu eddembe. Ubifiteho umugabane. Obiyinamu omugabo. Imana ishimwe cyane. Amen. Imana ishimwe. Amen. Gupfira mu nsengero, reka gupfira mu itorero. Leka kufiira mu kanisa. Reka gupfira mu murimo w'Imana. Leka kufiira mu mbeera, Reka mu maaso gupfira, ga reka Katonda. gupfira muri position uhagazemo mu rusengero. Aa, gwe leka kufiira awo mu kifo ky'oyimiriddemu mu Katonda. Menya uburenganzira bwawe, Tegeera eddembe lyo, maze winjire nk'umwana. Olyoke oyingire mu Katonda. Imana ishimwe cyane. Amen. Menya uburenganzira bwawe, Tegeera eddembe maze winjire lyolina, nk'umwana. Oyingire mu Katonda. Imana ishimwe. Amen. Njyewe mfite abana, Nze nina abaana, iyo bashatse no kwinjira mu cyumba cyanjye, ari igihe binjira badakomanze. Waliwo bwe baba bagambye ti katugenda mu kisenge kya maama, bayingira olusi Binjira gutyo. tebakonkonye. Kubera bazi ko ari abana. Ah, kubanga baana bange. Ariko umukozi ntashobora gupfa kwinjira. Naye omukozi akola ewaka, Umushyitsi ntashobora gupfa kwinjira. Tamala gayingira n'omugenyi, Yewe, tamala nubwo gayingira mu nubwo waba uri kisenge. inshuti yanjye Ne magara, bw'oba oli mukwano gwange ntushobora otya, gupfa kwinjira mu cyumba cyanjye. Tomala gayingira mu kisenge kyange. Imana ishimwe. Amen. Ariko umwana araza, Naye omwana wange ajja icyo n'ayingira. ashatse mu cyumba cyanjye, niba ari ibyo asiga Kyayagala anyanyagize, alondawo n'atwala. Nimba ari ibyo asiga acagaguye. Nde bwesanga ng'ebimu yabyonoonye. Kubera azi ko ari umwana. Kubanga mwana. Arinjira. Mwana Free. wange ayingira nga bw'ayagala, ayina Ntasaba eddembe. uburenganzira. Ayina eddembe, mwana Imana wange. ishimwe cyane. Amen. Imana ishimwe. Amen. Ndashaka ko tureka kumenyera iby'Imana Kankubuulire, tulemenga kumanyira ebya kugira ngo Katonda. tumenye uburenganzira dufite nk'abana. Twetaaga kumanya eddembe lye tulina mu Imana ishimwe. Katonda. Umuntu akamara imyaka mu rusengero, N'obeera emyaka mu kanisa, ariko ataramenya uburenganzira bwiwe. nga tomanyanga na ddembe ly'olina. Imana ishimwe. Amen. Uburenganzira ni iki? Eddembe kyeki? Uburenganzira Eddembe ni ukuba yuko iki kintu ni icyawe, kwe kutegeera, kandi ugomba kugihagararaho, kwe kutegeera n'ogamba nti kino ekintu ugomba no kyange. kugifata, Era nina eddembe ly'okizitula, ukagikoresha N'ekikozesa. ibyo kigenewe gukora. N'ekikozesa kyekigwanidde Imana okukola. ishimwe cyane. Amen. Ubwo nibwo burenganzira. Eryo lyeddembe. Imana ishimwe. Amen. Iyo utaramenya uburenganzira bwawe, Bw'oba tonamanya ddembe lyo, buri umwe wese agufata uko yishakiye. buli omu akwekwatiranga bw'ayagala. Ibihe byose bigufata uko byishakiye. Ebiseera byonna bikwekwatiranga bwe byagala. Imana ishimwe. Amen. Ariko nagomba nkubwire, Naye kankubuulire, turekeraho kumenyera Imana, tuleke okumanyiira Katonda. Twumve ko Imana ari yayindi ivuga ngo ihondagura gusa. Aa, Katonda waffe si yakuba ebikonde buli kaseera, Si nja si Imana kukuba. iteye ubwoba. Aa, Katonda waffe si yakuba eŋŋuumi Si buli Imana kadde. igubikanuye gusa nka Aa, polisi. si Katonda akanula amaaso ng'akugamba. Si Imana icunga nka polisi. Aa, si Katonda alinga poliisi nti buli Uyu kaseera mubyeyi yabwiye bakuntumye. umwana we Ono muzadde. ati ibyo mfite byose Wulira omuzadde bw'agamba nti bye nnina byonna ni ibyawe, bibyo, ni ibyawe. Bibyo. Njye ngira ngo iyo uyu mwana aza kubimenya mbere y'igihe, Bambi singa omwana ono yakimanya ku ntandikwa, yari kuzana inshuti ze bakishima. Iyo alisindiise n'emikwano gye Kandi ne beeyagalira ewa Kandi taata. mwibuke ko ari we ajya guhinga, mwibuke ko ari we azanira ubwatsi izo ntama, izo Kakati nka. ate oyo njagala ojjukire nti omwana ono yalunda endiga zino, embuzi, Niwe azireberera. Yazirabirira. Ariko kubera atarazi uburenganzira Naye bwe, olwokuba tamanyi ddembe lye, yarifuje n'agasekurume, wulira, agasekurume. yatuuka n'okwegomba akabuzi. Imana ishimwe. Amen. Yarakifuje. Yayeegomba Yarifuje kunezerwa n'inshuti ze, wulira, yatuuka n'okwegomba n'okusanyuka ariko n'emikwano kubera gye. ko atarazi uburenganzira bwe, Ekyaleeta ekyo kuba yali tamanyi ngo ddembe afate lye, n'ako gasekurume ajye kugasangira yishimane n'alyoka n'inshuti ze. atandika okugamba taata we, singa obaddeyo waakiri kasekurume Yaheze mu k'akabuzi, kwifuza. neŋŋenda. N'atandika okwegomba. Yaheze mu kwifuza. N'atandika okwegomba. Ahera mu maganya. N'atandikira mu nnaku. Data ntankunda. N'agamba nze era taata tanjagala. Kiriya kirumuna cyanjye yagihaye umugabane wacyo. Kyotunuulira kitabani kye ekyagenda ne kirya byonna. Kiragenda. Kati kyakomyewo akikoledde Hama embaga. jewe sinishima. Nze seeyagala nako. Ndahinga, nkasoroma, Nnima, nkagira ibiki, n'ensimba n'enkungula, ariko data ntabona icyo nshaka. Naye taata tampa na kye njagala. Imana ishimwe cyane. Amen. Imana ishimwe. Amen. Dusome Matayo 7. Katusome Matayo essula 7. 7, 8. Matayo essula 7 n'olunyiriri olw'omunaana. Umurongo wa 7 n'umunani. Katusome Matayo essula 7, tuli tusome olunyiriri. Bibiliya y'Ikinyarwanda iravuga ngo musabe muzahabwa, mushake muzabona, mukomange ku rugi muzakingurirwa, kuko umuntu wese usaba ahabwa, ushatse abona, n'ukomanga akingurirwa. Ey'oluganda egambye nti musabe muliweebwa, munoonye muliraba, mweyanjule muliggulirwawo, kubanga buli muntu asaba aweebwa, anoonya alaba, eyeeyanjula aggulirwawo. Haleluya. Amen. Uyu mwana, Omwana ono, yari yasigaye mu rugo, yali yasigala waka bambi, ariko ntiyigeze amenya ko agomba gusaba data. Naye wulira, ye teyakimanyanga nako nti We alina yari azi ko okusaba gukora taata. cyane no kwirukanga, Ye gukora cyane ye akorera se. yakolanga. Anaanyanga nnyo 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 nga taata amutumye. Ko se umunsi umwe azicara avuga ati mwana kira kariya kantu Kaakati ujye ye ng'alowooza nti taata alyebuulirira amugambe jjayo kaseddume k'embuzi okalye. Haleluya. Amen. Ariko ijambo ry'Imana riratubwiye Naye ekigambo kya Katonda kitugambye musabe muzahabwa, nti saba oweebwe, musabe muzahabwa, musabe muliweebwa, mukomange muzakingurirwa, mukonkone muggulirwewo, mushake muzabona. Munoonye muliraba. Haleluya. Amen. Saba urahabwa. Saba oweebwe. Nibyo, Imana irazi ibyo dushaka, Imana irazi ibyo dukeneye. Mukama Katonda amanyi bye twagala. Imana irazi icyo ukeneye, Mukama Katonda amanyi ky'oyagala, ariko irarindiriye ko usaba. Naye akulinze omusabe. Irarindiriye ko usaba. Akulinze ekiseera Irarindiriye ky'onoomusaba. gukomanga, Akulinze okonkone, ukabwira data kino ndagishaka. Akulinze omunoonye omukonkone. Arashaka ko ujya gushaka icyo Ayagala ukora. okunoonye. Mushake muzabona. Munoonye muliraba. Data arashaka ko ushakisha Taata ayagala kugira ngo abone onoonyereze gusuka umugisha kuri wowe. Alyoke akufukire omukisa ku Imana ggwe. ishimwe cyane. Amen. Data arashaka ko uhaguruka, Taata ayagala utera oyimuke intambwe. okuba oluta. Haleluya. Amen. Arashaka ko uhaguruka utera Ayagala intambwe oyimuke kugira ngo ushikire umugisha wawe. okuba oluta ofune omukisa Imana gwo. ishimwe cyane. Amen. Data arashaka ko ugira icyo ukora Taata ayagala obeeko ky'okola kugira ngo ushike kuri kiriya wifuza. Otuuke ku kiri ky'oyagala. Haleluya. Amen. Kugira ngo ushike kuri kiriya wifuza, Okusobola okutuuka ku kiri data arashaka ky'oyagala, kubanza gushakisha. Ayagala osooka onoonyereze. Haleluya. Amen. Ushobora kuvuga ngo nashakishije kera, maze igihe nshakisha, Ogamba nti banange nze nga nnoonyeza, ko ndushe, nkooye, ariko komerezaho. Naye beerera zaamu. Komerezaho. Nywerezaamu. Ntucike intege. Togwamu maanyi. Ntucike intege. Togwamu maanyi. Data aracyakora. Taata Data akyakola. aracyakora na magingo Ali aya. ku mulimu akola n'olwaleero. Imana ishimwe cyane. Amen. Ntucike intege. Togwamu maanyi. Fatiraho nyine, fatiraho. Kwatizaamu. Umwibutse. Nyweza. Umwibutse. Omujjukize. Umubwire uti data, Omugambe nti taata, waravuze ngo wagamba uzaha umugisha nti olituwa imirimo omukisa y'amaboko yacu, emirimu gy'emikono uzatugirira gyaffe neza. bulungi. Haleluya. Amen. Umwibutse. Omujjukize. Umubwire uti imigambi dufiteho ni myiza. Haleluya. Amen. Uti warabivuze Wagamba ko imigambi dufiteho ari myiza, ko imigambi dufiteho. Omugambe nti enteekateeka gy'olina nnungi. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Imana ishimwe cyane. Amen. Ndashaka ko tuva mu kumenyera Imana. Njagala tuve mu kumanyiira Katonda. Ndashaka kuva mu kumenyera Leka iby'Imana, kumanyiira ebya Mukama, hamumenye uburenganzira ufite, otegeere eddembe ly'olina, hamuhagarare muri ubwo burenganzira, yimirira mu ddembe usengere eryo, Imana muri ubwo burenganzira, osabire mu ddembe urebe ukuntu eryo, Imana iri bugukoreshe, olabe Mukama urebe ukuntu Imana iri bw'ataakukozese, bugukorere neza, olabe bw'ataakukole bulungi, urebe ukuntu Imana iri bukubohore, olabe Mukama urebe ukuntu Imana iri bw'ataakusumulule, bugukize, olabe Mukama urebe bw'ataakuwonye, ukuntu Imana iri bukunezeze. Olabe bw'ataakusanyuse. Kumanyiira Katonda. Pastor, uzi ko abarokore ari igihe tuba mu buzima tukamenyera, Naye okimanyi nti musumba tukamenyera tubaawo Imana, tuba mu kanisa ne tumanyiira Katonda, tukamenyera iby'Imana. Ne tumanyiira ebya Katonda. Reka nivugire muri mu ruhande rw'abaririmbyi ko ari bo Ah, porogaramu reka zabo njogere nzi. ku bayimbi kubanga bensinga okutegeera. Tukamenya ko kuwa kane tuza muri practice, Manyi kati ku lwokuna tugenda mu practice, tukaza tukaririmba, tugakora practice, tulyoka tuyimirira kakati tukoze mu practice tugasenga, ffe, tugataha. Ne tusabasabamu awo Kuwa ne gatanu tukagaruka, ne tuddamu n'enkya, tugasenga, tugataha. Ne tusaba ne tugenda. Haleluya. Amen. Nawe uhagarare aho uzi. Kakati njagala naawe Abasha. otunule w'oyimiridde Abasha. oli mukebezi. Kuwa gatandatu tuza mu Omanyi gitondo, ba Asha tukoza betukebera intebe, lwamukaaga, tugakora urusengero, tujja, omanyi mu tukitaha. mpoweero njere. Haleluya. Amen. Hama twabona abo Imana igiriye neza, wabona abo Imana igiriye Kati neza, bw'olaba Katonda b'akoledde obulungi, Mana, naye Mukama, simanagura intebe, nze gw'olaba sibuuta imyaka obutebe. maze, Ah, ah, nze gw'olaba seera buli lunaku, imyaka maze emyaka gye nza mu mmaze rusengero nkanagura intebe, nzija mu kanisa n'enkuuta obutebe, none nakagize ubukwe, Kati tunuulira oli bamuwasizza, N'akarabyaye. Nabazadde n'omwana. N'akabonye umurimo. Bafunye n'omulimu. Jyewe na jyewe jyewe Nze Mana, jyewe Mana. tompangayo wadde akatini bwe kati. Imana ishimwe. Amen. Imana ishimwe. Amen. Ariko ijambo riravuga ngo Naye ekigambo kitugamba, musabe muzahabwa. Musabe Imana muliweebwa, ishimwe. Munoonye. Komanga urakingurirwa. Konkono oggulirwewo. Data aracyakora. Taata akyakola. Data aracyakora. Ali ku mulimu akola. Ntarahagarika gukora. Atayimirizanga Kandi kukola. ntabwo yiteze guhagarika. Taata tayimirizanga Ni wowe mulimu ugomba akola. kumenya uruhare rwawe. Gw'olina okutegeera ku ludda lwo w'olina Ni wowe okukolera. ugomba kumenya ibyo urekura. Gw'olina okumanya by'onoota. Ni wowe ugomba kumenya igikoti kikuremereye ugomba Gw'olina kwikuraho. okumenya kikabuuti ekikuzitooweredde. Imana ishimwe. Amen. Kugira ngo ubashe kumenya yuko Olyoke otegeere n'ibyo data afite byose ari ibyawe, nti taata by'alina byonna bibyo. Ubanza gukura urwango mu mutima wawe. Ayagala akutegeera omutima gwo. Ah, ah. Ubanza gukura urwango mu mutima wawe. Osooka ojje obukyayi mu mutima gwo. Ugomba gukura ishyari mu mutima wawe. Oggyemu obujja mu mutima gwo. Ugomba kuvana ibitekerezo bipfuye mu mutima Olina wawe. okuggyamu ebirowoozo ebifudde Ugomba mu mutima guhagarara gwo. ukareba Imana, N'olyoka otunuulira ukayibwira Katonda, ati nubwo ugiriye neza uriya, n'omugamba naye Mukama n'oli wadde ndazi omukoze ko uriya bulungi. avuye ku murongo. Nange mmanyi nti tuli mu Layini iri kwiratera ono irageregera imbere. bw'avaawo nze nzirako. Haleluya. Amen. Iyo umwe avuye ku murongo, Gamba nti nze mmanyi tuli aho mu yari layini, ahagaze hajyayo ono undi. kaavuddewo nze nzirako. Haleluya. Amen. Aho iminsi irimo irashira, Eh, wadde ennaku uyu ziyiseewo, navayo, naye ndi mu bazi ko kulayini, ngiye hariya yari ari. Era ndi mu layini. Haleluya. Amen. Imana ishimwe cyane. Amen. Reka ishyari rero. Kankubulire, leka obujja. Reka kugira ishyari, inshuti yanjye. Owaaye, leka obujja, Reka mukwano. kugirira ishyari mwene so. Tobiteekamu fiiringi, leka obujja. Nimba Imana imugiriye neza, Oba nga Mukama oli amukoze bulungi, ahubwo shima Imana. Mwebalizeeko, mwebaze Imana, Mukama. urakoze. Gamba Mukama weebale, oyo omukoze Urakoze. bulungi, omukoze bulungi. Ko layini iri kugabanuka. Ogamba layini neekendeera. Iri kugabanuka. Layini ekendeera, Nanjye ngiye nzenzirako. gushikirwa. Nange naatera okutuuka. Haleluya. Amen. Nubona mwene so agiriwe neza, Bw'olaba nga muganda we bamukoze bulungi, Imana ishimwe. Amen. Mufashe gushima Imana, Mukwatizeeko mwebaze kuko Mukama, nutamufasha gushima, kubanga bw'otamuyambeko okwebaza ni Katonda, wowe uri kwitinza. bw'ojja kubeera weetoloola. Uri hano. Ah, Imana ishimwe. amen. Warakomeje ariko wowe uri muri ayo. Gwe abamu bagenda mu layini, gwe weetooloola dda mabega. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Uyu muhungu ngo yararakaye cyane abonye Wulira, murumuna waje. omulenzi ono n'anyiiga nnyo ng'alabye muganda we. Ararakara bimwe bikwiye. N'anyiiga nnyo. Ngo yaranze no kwinjira. N'agaana n'okuyingira. Ngo yarageze hirya yumva bari kubyina Yatuuka byashyushye. eri ku geeti n'awulira nga bazina embaga, embuuti zivuga. Imana ishimwe cyane. Amen. Ahamagara umwe mu bagaragu, N'ayita omu ku baddu, aramubaza. N'amugamba waayi ki ekigenda mu maaso? Haleluya. Amen. Aramubaza. N'amubuuza. Aho kugira ngo yishime kubera murumuna we yagarutse, Mu kifo ky'okusanyuka nti muganda waakomyewo, aho kugira ngo anezerwe agenda, ahubwo arushe abandi mu kunezerwa. kifo ky'okusanyuka asinge n'ab'ekyalo abakuŋŋaanye, Kuko mwibuke ko bari abahungu babiri gusa. Kubanga Bayibuli etugamba nti baali baana babiri Aba bokka. babiri bonyine, nta wa Baali gatatu. babiri bubiri bwe Aho bati. kugira ngo afashe se kunezerwa, Mu kifo ky'okusanyuka asinge n'ababayise, ahubwo ngo yaranze kwinjira. Nti yanyiiga n'agaana Ngo n'okuyingira. yararakaye, kandi Bibiliya iyo ivuze cyane iba ari Wulira, cyane. yanyiiga n'ayitawo n'agaana n'okuyingira. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Bibiliya iravuga ngo munezeranwe n'abanezerewe, mwishimane n'abishimye, Bayibuli egamba nti musanyukenga n'abasanyuka, mubabarane n'abababaye. Ate munakuwale n'abanakuwadde. Ariko uyu mwana w'umuhungu, Naye wulira omwana omulenzi ono, kubera yari atarazi uburenganzira bwe, kubanga yali tamanyi ddembe lye, yari atazi uburenganzira bwe kwa se, yali tamanyi ddembe lyewa niyo mpamvu taata. atigeze amenya ko agomba kwishima. Kyova olaba yali tasobola na kusanyuka. Imana ishimwe. Amen. Imana ishimwe. Amen. Numenya uburenganzira bwawe, Bw'onoomanya eddembe lyo, uzaba mu mudendezo. Ojja kubeera ng'oli wa ddembe, ng'oli mu mujjuzo. Imana ishimwe cyane. Amen. Numenya uburenganzira bwawe, Bw'onootegeera eddembe lyo, uzaba mu mudendezo. Olibeera mu mujjuzo. Bazakuvuga wigendere. Balikugeya ne weetambulira. Bazakwanga uvuga ati kaziba Imana inkunda. Balikukyawa ogambe kasita Katonda njagala. Umva, bazahagarara nawe uvuga ati ndakomeza urugendo." Balyogera ogambe naye Kuko nze Imana ndi mu yanjye lugendo, iravuga ngo ntambula. nimuze. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Imana ishimwe cyane. Amen. Numenya uburenganzira bwawe, Bw'olimanya eddembe lyo, nta kizagutera ubwoba. Aa, tewali kiyinza kukutiisa. Uzambara uvuga ati nubwo umwenda wanjye ari Bwe uwa baliba make, bakwogerako nga gw'otambula weeyagala, nubwo umwenda wanjye ari uwa make, wadde ng'akateeteeyi ke nnyambadde kagula ssente ariko ntono, ndaberewe naye ndiyumye kubera uzi uburenganzira bwawe. Kubanga nina eddembe lyange. Imana ishimwe cyane. Nze Iyo mmanyi umuntu azi uburenganzira bwe, nta kimutera ubwoba. Kankubuulire, bw'oba omanye eddembe lyo tewali kikutiisa. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Iyo uzi uburenganzira bwawe, Bw'oba omanye eddembe lyo, niyo mu mufuka nta kintu kiriyo, ne bw'oba nga waleeti si nsanyufu, ni ukureba avuga ati uriya mukire di. Buli omu agamba wabula ono maama sente ayeebakira neebakire. Haleluya. Amen. Imana ishimwe. Amiina. Urisiga neza utuvuta twawe Kankubuulire, bw'oba twa omanye rahisi, bw'oba oyina eddembe lyo, ne bwe weesiga ebizigo bikwata ku mubiri. Ariko muzi ko umutima mubi utuma Naye okimanyi nti ruba omutima nabi. Omubi guleeta obusiiwuufu. Ibyo murabizi? Gweokimanyi nti omuntu asiiwuuka? Murabizi ariko? Gweokimanyi bulungi nti omuntu asiiwuuka ng'alina Iyo obujja? Iyo umuntu afite umutima mubi, Omuntu bw'aba alina omutima mubi, nubwo yakwisiga ne bwe amavuta angana yeesiiga ebizigo n'abikyusa, umva, wulira, ne bwe yeekuuta kano akasuka okungulu Imana n'akajjako, ishimwe cyane. Tanyirira. Imana Amen. ishimwe. Amen. Haleluya. Amen. Menya uburenganzira bwawe, Kankubuulire, tegeera eddembe lyo, maze ube mu mudendezo. Olyoke obeere mu mujjuzo. Imana ishimwe cyane. Amiina. Haleluya. Amen. Reka dusome Yohana 16. Katusome Yokaana essula y'e16. Umurongo wa 23 na 24. Tuli mu njiri nga bwe yawandiikibwa Yokaana essuula ya 16, essuula y'e16. 23 na 24, ngo uwo munsi ntacyo muzambaza. Ni ukuri n'ukuri ndababwira yuko icyo musaba Data cyose mu izina ryanjye azakibaha. Kugeza none ntacyo mwasabye mu izina ryanjye. Musabe muzahabwa, ngo umunezero wanyu ube wuzuye. Amina. Ey'oluganda egamba ne ku lunaku luli temulibaako kye munsaba. Ddala ddala mbagamba nti buli kye mulisaba Kitange alikibawa mu linnya lyange. Okutuusa leero temusabanga kigambo mu linnya lyange. Musabe muliweebwa, essanyu lyammwe lituukirire. Haleluya. Amen. Imana ishimwe. Amiina. Imana ishimwe. Amen. Erega gusaba, Kankubuulire, okusaba, gusaba okusaba ni inyungu kuri wowe. Kuli ku ggwe. Ni inyungu kuri wowe. Magoba gy'oli. Imana ishimwe. Amen. Gusaba ni inyungu kuri wowe, Okusaba magoba gy'oli, kuko n'ijambo ry'Imana yatubwira ngo ekigambo kya Katonda kitugambye dusabe mu izina rya Yesu kugira ngo umunezero wacu, agambye tusabe mu linnya lya Yesu nti essanyu lyaffe, kugira ngo umunezero wawe nti essanyu lyo ube wuzuye. Lituukirire, lijjule bulungi. Imana ishimwe. Amen. Saba kugira ngo umunezero wawe Saba. wuzure. Saba essanyu lyo lituukirire. Haleluya. Amen. Iyo umuntu afite umunezero, Omuntu bw'aba asanyuse, ari opposite na wa wundi afite umutima mubi. Omanyi abeera bakontana n'oli ow'omutima omubi. Iyo umuntu anezerewe, no n'agafesi kaba keza. Mwana wange, omuntu bw'aba asanyuse ne ku maaso alungiwa. Ibinkanya rikavaho. Enkanyanya ne zigenda. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Nimujye munezerwa. Bonna musanyukengako. Ibibazo ntibikakubuza umunezero wawe. Ebizibu biremenga okumalako essanyu. Imana ishimwe. Amen. Imana ishimwe. Amiina. Ubukene ntibukumareho umunezero. Aa, obwavu buleme kukumalako ssanyu. Imana ishimwe. Amen. Ubukene ntibukakumareho umunezero. Bannange, obwavu bulemenga kumalako essanyu. Stress z'ubu buzima ntizikakumareho umunezero. Stress z'ennaku zino ate zaayitiridde ziremenga kumalako essanyu. Kuko stress wavutse uzisangaho. Stress wazaalibwa n'ozisanga. Uzavaho zisigareho. Ojja kuvaawo zisigale zo. N'abandi baze bazisange. N'abalala bajje bazisigeho. Bazisange bazirekewo. Imana ishimwe. Amiina. Niyo mpamvu tugomba gusaba mu izina rya Yesu. Ensonga lwaki tusaba mu linnya erya Yesu. Kugira ngo umunezero wacu ube wuzuye. Essanyu lyaffe liryoke lituukirire. Ubwo ni uburenganzira bwawe. Olyo ddembe lyo. Gusenga Imana ugasaba kugira ngo umunezero wawe ubeho wuzuye. Osabe Mukama nti eddembe essanyu lyo lituukirire. Ribeho. Essanyu lyo lituukirire, libeere nga lijjudde. Si igice. Si kitundu, mwana wange. Imana yacu ntabwo iduhaga. Katonda waffe tawa butono. Iyo iguhaye iguhana. Bwakuwa akuwa bingi. Imana ishimwe cyane. Amen. Ahubwo naye mfite ubwoba ko kenshi, ebiseera ebisinga, mfite ubwoba, ntutya, mfite ubwoba nze ntya ko kenshi nti ebiseera ebimu ari twebwe twiha twa tundi nka wa mwana yasigaye ffe mu rugo. Tubeera ng'omwana oli eyasabayo akabuzi keddume. Imana ishimwe. Amen. Ikigaragara ni uko uyu mwana ngira ngo yaryaga ibijumba. Kaakati kiraga nti omwana ono yaryaga ibijumba, yalyanga lumonde omwokye n'ibishyimbo n'ebijanjaalo, kuko yatinyaga gufata ibyasi. Ng'atya okukwata ku bintu bya taata. Imana ishimwe. Amen. Imana ishimwe. Amen. Imana ishimwe. Amen. Haleluya. Amen. Uyu mwana, omwana ono yali muggulu, yaryaga utuntu, yalya obwo obutono. Haleluya. Amen. Mfite ubwoba ko no mu nzu y'Imana, nze ntya nti ne mu nyumba ya Mukama, ko hari igihe dufata utuntu. Waliwo lwe tulondayo obuntuntu. Imana yanjye ishoboye. Nze Mukama, Imana yanjye nishoboye. Mukama asobola kano akatono. Reka mbe nifashisha kano. Omanyi kati nze bwampa kano akatono nenjira nga nekwasizaako. Biriya ni iby'abandi. Biri byo byabalala. Ibyo guseka nibyo abafite amafaranga. Omanyi kati bino byabali abalina ssente. Ibyo guseka aa, ebyokusaba ni iby'abafite amafaranga. Byabali abalina ssente. Iby'umunezero ebyokusanyuka ni iby'abariya. Byabali abasoma. Njyewe oya. Nze omanyi saasoma, mbeera wano nga ndi munaku. Imana idufashe. Ehe, Katonda atuyambe. Imana idufashe. Katonda atuyambe. Imana ishimwe cyane. Mukama yeebazibwe. Imana ishimwe. Mukama yeebazibwe. Ibyo data afite byose ni ibyawe. Kankubulire, taata byalina byonna bibyo. Haleluya. Amen. Ndibuka ntarakizwa, nze nzijukira nga sinalokoka, numvaga ko guseka, nali mmanyi nti omuntu nze sisobola kuseka. Numvaga ko guseka, kati nga nze mpulira okuseka, aa, numvaga ko guseka ari iby'abana bakuze, ari abatesi. Nga nze ŋŋamba, aa, bano abaseka ne basanyuka be bali abo bakuza n'ekyejo. Numvaga ko ari iby'abana bafite ababyeyi nze gusa. Nga manyi byabali abalina batete baabwe ne numvaga ko bamaama. N'iby'abandi. Byabali. Imana ishimwe. Amen. Imana ishimwe. Amen. Kuko jye data yapfuye mfite imyaka 9. Nze taata yafa nga nina emyaka 9. Mama nawe yari afite ubumuga. Ate maama wange nga mulema. Yari afite ijisho. Bari barimo bahunga muri 59, igiti kiramu baali badduka Jomba mu olutalo jisho. Mu mwaka gwa 59, ekiti nekimu mu liiso. Urumva imiryango ntituyizi. Owulira ekika nga tetulina. Urabwumva ubwo buzima? Olaba obulamu obwo? Murabwumva? Obuwulira? Dukura gutyo, turi abana dukura. Ne Muri ubwo tukula, buzima nyine. Taata afudde tuli bato, maama mulema, obulamu nga bwo bwakusika Hama muguwa. reba abo bana, uzane ubutesi, ubazanemo ibintu. Kaakati ffe nga tetumanyi baana gye bakolera kyejo, tetumanyi gye babeerera. Bazaneyo ibyo bintu. Amen. Numvaga ko ari iby'abantu. Kati nze nga Bari hariya. mmanyi nti okusanyuka n'okuseka byabali. Ariko igihe nakiriye Yesu, Naye olunaku lwe nakkiriza Yesu, igihe nakizwa, olunaku lwe nalokoka, hari tariki 9 z'ukwa 5 2004. Zaali nnaku z'omwezi 9, omwezi ogwokutaano, 2004. Nabwiye Yesu, Nagamba Yesu, numva nti wulira, ni jyewe nawe, nze naawe tuli butoola. Imana ishimwe. Amen. Rero nubona seka, Kati bw'olaba nsanyuse, abanzi hano bazi nkunda guseka, omanyi abali wano kandi nibyo bimfashije. Abari hano banzi nzi guseka, nkunda guseka, bamanyi nti nze njumirwa nnyo okuseka, kandi biramfasha, ate munange binnyamba. Kuko abo tungana bakiri mu Nze byaha bye bya stress n'enkanyanya ku maaso. Babaye abakecuru, babaye abakecuru. Bakola ki? Abasinga bakaddiwa nadda. Imana ishimwe. Amen. Igihe mperuka i Burundi tariki 28 z'ukwezi kwa 2. Kati olunaku lwe nalinako mugenda e Burundi nga 28. Ejo bundi. Juno juzi mu mbaga. Ukwezi kwa 2. Nakava e Burundi wano mu gwokubiri nga 28. Nujuje imyaka 41. Najjuza emyaka 41. Ubu niyo mfite, ndi mu kujya muri 42. Kati nze nkwata gwanamu ebiri. Haleluya. Amen. Imana ishimwe. Amiina. Ko mutangaye. Bannange mwewuunyiza. Ko mutangaye nuko bimeze. Bwe kityo bwe kiri oba weewuunya. Haleluya. Nze nina emyaka 41, tambuza gwanamu ebiri. Haleluya. Amen. Niyo mpamvu mbabwiye yuko abo tungana, Yensonga lwaki nkugambye nti be twengana nabo bakiri hariya narindi, nga bali eri ebweru, ubu ni abakecuru, n'enkanyanya zajja dda ku maaso, bakaddiwa bamwe dda. Bamwe bagenda Abamu tebakyalegana mabeere, gagenda geewuba. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Imana ishimwe. Amiina. Imana ishimwe. Amen. Niyo mpamvu mubwira, Yensonga lwaki nkugamba, reka kumenyera Imana. Nufata akanya utekereza ku bigukikuje. Gwe ng'olowooza ku bikumazeeko emirembe. Haleluya. Amen. Menya uburenganzira bwawe. Eddembe lyo. Ibindi bizakubisa. Ebirala bijja kuviira ng'otegedde eddembe lyo. Imana ishimwe. Amiina. Menya uburenganzira bwawe Tegeera gusa. eddembe lyo. Gusa icyo cyonyine Ekyo kirahagije. kimala, toyongerako kirala. Ibindi bizakubisa ubibona. Ebirala bijja kuviira. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Imana ishimwe cyane. Amiina. Imana ishimwe. Amen. Uzarebe niyo mu rugo utunze akana katari akawe. Bw'omanyi bw'obeera ewaka n'otwana otutali tutwo, Akana si akawe, akaana nga si kako, gahora gafite ubwoba, kabeera kaitya nnyo, buri kimwe cyose kimu icyakora sikikwatako, kintu ky'abandi tebankuba. Yewe nubwo wamushyira mu bawe ukamwereka urukundo rumara, Bannange omwana oyo ne bw'omuteeka mu babo n'omulaga essanyu ahora litya, afite akantu, asigalamu n'akantu kali, Akantu ki? omanyi nze ono maama muto Imana ishimwe tebanzaala cyane. wano. Imana ishimwe. Amen. Bibiliya iratubwira ngo Bayibuli etugamba, ntabwo tukiri ibibyarwa. Ffe tetuli bammomboze. Ntabwo turi ibibyarwa. Ffe tuli buzaalire. Ntabwo uri kibyarwa. Gwe toli kizaalire. Uri umwana mu rugo. Oli mwana wa Katonda. Uri umwana mu rugo. Oli mwana waka. Menya uburenganzira bwawe. Gwe tegeera eddembe lyo. Ubwoba niburangire. Ekyo okutya kuveewo. Ubwoba burangire. Okutya kukome. Amaganya narangire. Ekyo kitegeere. Amaganya narangire. Ennaku ekome. Haleluya. Amen. Umenye uburenganzira bwawe. Tegeera eddembe lyo. Umenye ko mu nzu kwa data byose biriyo, ufite Otegere nti mu uburenganzira. nyumba ya taata ebirimu byonna Haleluya. byange. Haba umunezero, Sanyuka. haba umunezero, unezerwa. Sanyuka, wulira Haba ng'osanyuka. ibyishimo, ishime. Bw'olaba ebisanyuka, Haleluya. sanyuka. Haleluya. Amen. Umwana mu rugo ntatinya, umwana mu rugo ntiyiheba. Omwana w'awaka tatya ate tanakuwala. Imana ishimwe cyane. Amen. Umwana mu rugo ntiyashonje, araza kubwira mama ndashonje. Omwana w'awaka enjala bw'emuluma agamba maama enjala ennuma. Ajya no mu gikoni akabwira umukozi ngaburira. Bw'agenda mu kiyungu agamba omukozi mpa emmere. Udahari akagenda mu Agamba nkono mpa emmere, akiyarurira. Emmere ng'eruddewo okujja. Haleluya. Amen. Umwana mu rugo Omwana w'awaka bakora akavuyo kenshi. Kankubuulire. Umwana mu rugo ntatinya no gukora amakosa. Omwana w'awaka tatya nakusobya. Ali Aravuga waka ati, nubwo mama nkubita agamba wadde arankunda. Maama nkuba naye kambyonoonera. Hey. Mbikoze. Uramukubita ariko akaguma aza mama, Ne mama. bw'omukuba Kandi omukuba wamukubise. akukwatako ye tadduka. Haleluya. Amen. Umwana mu rugo nuko amera. Omwana w'awaka bw'abeera. Haleluya. Amen. Rekeraho kumenyera iby'Imana. Bannange, tomanyira bintu bya Katonda. Banza umenye uburenganzira Sooka bwawe. otegeere eddembe lyewaweebwa. Banza umenye uburenganzira bwawe. Tegeera eddembe lyo. Bizaguha kumenya icyo gukora. Ebyo bijja kutegeera ekyokukola. Bizaguha kumenya icyo gukora. Bijja kuwa okutegeera ekyokukola. Haleluya. Amen. Numenya kuri umwana mu rugo, Bw'onootegeera nti ndi mwana w'awaka, ntabwo uzagenda wiyegeranya. togenda kuddamu ng'otambula okotesa ensingo omanyi Oya. nze ndi kino. Umwana mu rugo, Omwana mu rugo niho dukorera amafuti yose. Omwana w'awaka ne bw'akola ensobi, Mu rugo niho dukorera amafuti yose. Ewaka gye tukolera ensobi zonna. Haleluya. Amen. Mu rugo niho tuvugira Mana yanjye. Ewaka we twekolera buli kye twagala. Imana ishimwe. Amen. Nuba umwana mu rugo, Bw'onoobeera omwana ewaka, numenya kuri umwana mu rugo, n'otegeera nti nze ndi mwana w'awaka, uzakosha, ojja uzakora amakosa, olikola ensobi, wibuke kuri umwana ugaruka usaba imbabazi. Otegere nti ndi mwana ogende osabe taata ekisonyiwo. Numenya kuri umwana mu rugo, Bw'olitegeera nti oli mwana w'awaka, uzagira ibyo wangiza, ne bw'obaako by'oyonoonye, ariko ugaruka ubitunganye. Okomawo n'obitereeza. Haleluya. Amen. Nurabuka umenye kuri umwana mu rugo, Bw'olitegeera oli mwana w'awaka, uzagira ibyo wonona ariko so azaza abisubize. Olibako by'oyonoona naye taata alibikuddiza. Haleluya. Amen. Imana ishimwe cyane. Amen. Tureke kumenyera Imana. Bannange, tuleke okumanyiira Katonda. Tureke kumenyera iby'Imana. Tuleke okumanyiira ebya Katonda. Kugira ngo tubashe kuba mu burenganzira Tulyoke bwacu. tutubeere mu ddembe lya taata. Imana ishimwe cyane. Amen. Imana ishimwe. Amen. Imana ishimwe. Amen. Tureke kumenyera iby'Imana. Tuleke okumanyiira ebya Katonda. Kugira ngo tugire umunezero. Tulyoke tubeere n'essanyu. Amina. Amen. Haleluya. Amen. Umwana iyo ari mu rugo, mana yanjye, arakutawanya. Kankubuulire, omwana bw'abeera ewaka asumbuwa. Umva, agukorera ibintu. Akola ebintu. Ariko wakwibuka ko uri umubyeyi, Naye bw'ojjukira nti oli muzadde, ngwino nakundi, n'ogamba waayo jangu ate nacyo n'agamba kikaza. Kati ate naye najja. Haleluya. Amen. Kubera ni umwana mu rugo nyine. Kubanga oli mwana w'awaka. Haleluya. Amen. Ni bangahe bagifite ababyeyi bose? Bameka ng'okyalina taata ne maama? Haleluya. Amen. Ndeba n'abasaza n'abakecuru baba. Munange n'abakadde bakyalina bataata ne bamaama. Haleluya. Amen. Utubwiye ngo ufite ababyeyi bose? Wamma olina taata ne maama. Kanivugire kuri Gonza, nzi Gonza. Gonza nga Iyo olina ugeze taata. mu rugo iwanyu wifata gute? Boddayo waka bakuyisa batya? Kubera uri umwana mu rugo. Bamukola Ashatse- ekyejo kubanga mwana waka. Imana ishimwe. Amen. Ashatse mu cyumba cya nyina ajya kwiryamira uko Ne angana bwagenda kuri. mu kisenge kya taata amugamba jangu mwana Ashatse wange. mu gikoni ajyayo kubera ari umwana. Bwagenda mu kiyungu teri Uko amugamba angana mwana wa kuri. waka. Imana ishimwe. Amen. Kubera iki? Lwaki? Kubera ari umwana. Mwana. Ariko jyewe ngiye iwabo, Naye nze ne mmala ŋŋendayo, bagamba akatebe kaakali mugenyi. Agatebe Awo tovaawo nga tetukugambye. Umva, mvuye agasoni mbabaza muri toyi ni he? Kaakati bw'aba ayagala ogenda emmanju abuuza, bannange mundagirira aka. Nti temukyali bayise. Nimukira abanyamahanga. Temukyali bannaggwanga. Naye Imana muli- yatwegereje muli hafi. Muli baana. Amen. Haleluya. Amen. Umwana mu rugo. Omwana. Umwana mu rugo. Omwana w'ewaka. Umwana mu rugo umenye uburenganzira Beera bwawe. omwana ewaka olyoke otegeera eddembe lyo. Imana ishimwe cyane. Amen. Umwana mu rugo ubashe Beera kumenya uburenganzira omwana bwawe. w'awaka. Umwana mu rugo. Omwana w'awaka. Nimwumve, nubwo yaba afite uburenganzira, Naye jjukira nti ne bw'aba alina eddembe, aba afite aho se yamubwiye ati nturenga aha. Taata abaako ne wamugamba nti koma wano, toyisangawo. Izi saha sishaka ko isaha 3 z'ijoro zigera ukiri Saawa hanze. 3 za kiro tezikusanganga nga tonnayingira waka. Sishaka ko wicyura ukiturutsa ukicyura. Sikulabanga ng'omala gataayaaya ng'atalina w'obeera. Siko bimeze, siko bimeze. Esi ye mwana wa waka. Imana ishimwe cyane. Amen. Nubwo twamenya uburenganzira bwacu, Ne bwe tuba tumutegedde eddembe lyaffe, hari amategeko y'Imana. Tegeera n'amateeka ga Mukama. Imana ishimwe. Amen. Hari amategeko. Waliwo amateeka. Hari aho tutarenga. Ge Hari tutasusaawo. icyo tubwirwa. Tuyina bye batugamba bye Hari icyo tutassukako. tubuzwa. Waliwo bye batugaana. Imana ishimwe cyane. Amen. Imana ishimwe. Amen. Imana ishimwe. Amen. Haleluya. Amen. Hari icyo ubuzwa nk'umwana mu rugo. Waliwo kye bakugaana ng'omwana w'ewaka. Yego, uburenganzira ni ubwawe. Tegeera nti kituufu eddembe liryo. Umudendezo ni uwawe. Mazima gennyini omujjuzo gugwo. Ariko hari aho utarenga. Naye waliwo wookoma. Hari ibyo utagomba kunywa. Waliwo wootasukka. Hari ibyo utagomba gukora. Waliwo by'otakola. Hari ibyo utagomba kuvuga. Waliwo by'otayogera. Hari aho utagomba kujya. Waliwo by'otalya. Imana ishimwe. Hari aho Amen. hari umwanya utagomba Waliwo kubamo. ebifo mw'otatuula. Imana ishimwe cyane. Amen. Imana ishimwe. Amen. Umudendezo Wadde omujjuzo weeguli. urahari. Kituufu weeguli. Ariko dufite aho tugarukira. Naye tuyina we tukoma. Dufite aho data tubwira ati Tuyina taata watugamba nti okomanga wano, Imana ishimwe. osukkangawo. Ntukice, ntukibe, ntugasambane. Tobbanga, totanga, toyendanga, tolimbanga, N'ayandi mategeko 10. N'amalala n'amalala. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Dufite aho tugarukira Tuyina we tukoma. nk'abana mu rugo. Amen. Kubanga tuli baana ba Katonda. Haleluya. Amen. Menya Tegeera Imana Katonda kugira ngo ubashe kumenya uburenganzira bwawe. olyoke otegeere eddembe lye waweebwa. Menya icyo Imana igusaba Tegeera Katonda kyakwagaza kugira ngo ubashe kumenya gushika ku burenganzira olyoke bwawe. otuuke mu ddembe lye yakuwa. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Menya icyo Imana igusaba Tegeera Katonda kyakusaba kugira ngo ubashe kugera ku mudendezo wawe. olyoke otuuke mu mujjuzo. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Imana ishimwe cyane. Amiina. Imana ishimwe. Amen. Menya icyo ugomba gukora Tegeera ky'olina okukola kugira ngo ugere ku mugisha wawe. olyoke otuuke ku mukisa gwo. Haleluya. Amen. Menya icyo ugomba gukora Tegeera ky'olina okukola kugira ngo ubashe kugera ku munezero wawe. olyoke otuuke mu ssanyu lyo. Haleluya. Amen. Menya icyo ugomba gukora Tegeera ky'olina okukola kugira ngo ushike kuri icyo wifuza olyoke gushikaho. otuuke ku ekyo ky'owulira oyagala Menya icyo otuukeko. ugomba gukora Tegeera ky'olina okukola kugira ngo ubashe kugera ku cyo ushaka kugeraho. olyoke otuuke ku ekyo ky'oyagala okutuukako. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Imana ishimwe. Amiina. Dufashe nk'akarorero, Nga urugero, nga tulabye ekyokulabirako, Umukobwa ashaka kubaka, ashaka ubukwe, Omuwala ayagala okufumbirwa, hama akajya kubana n'umugabo, tasituka nanti agenda ate omusajja abeere naye, akajya kubana n'umugabo, n'agenda abeera n'omusajja. Kandi ngo arashaka ubukwe. Wulira, agenza okubeera n'omusajja ate naayagala mbaga. No ubukwe yamaze kububamo. Kankubuulire, eh? Yabubayemo Embaga butaraba. Yagirinyeemu dda, yagigenzeemu. Niba ushaka ubukwe uri umukobwa, Bw'oba oyagala mbaga ng'oli muwala, niwirinde, weekuume, wirinde, weekuume, wifate neza, bulabike bulungi. Pasita Magambo niwe yatwigisha. Omusumba Magango yatuyigiriza ku Sande. Aravuga ati umukobwa ushaka ubukwe, nti omuwala ayagala embaga, isige neza, weesigeko ku bizigo olabike bulungi. Wambare neza, yambala bulungi, utambuke neza, olabike bulungi, utambuke neza, otambule bulungi. Haleluya. Amen. Niko bimeze. Bwe kiri, oba ogaana oba okkiriza, ikintu cyose gifite amategeko buli yacyo. Kintu kirina amateeka gaakyo. Haleluya. Amen. Nakuba ukeneye ubukwe, nurangiza utangire Kaakati omanyi oyagala mbaga naye tosenya mannyo, toleega mabeere, kati naawe oyagala bakuwasa embaga. Haleluya. Amen. Ugasanga umukobwa ashaka ubukwe arutwa, Kakati n'otunulira omuwala mbu naye ayagala mbaga, arutwa nanjye maze kubyara abana bane, asinga nange yazaala n'enkoma nga nange Ukibaza, musinga. Uyu bukwe ashaka Kati n'obuuza, azabukura, ono naye ayagala mbaga, azabuvanahe? Ani alimuwasa embaga? Nibyo, uri umukene, Kituufu, obwavu weebuli, birashoboka, bibaho, kisoboka era bitera ariko okubaawo, muri ubwo bukene bwawe, naye mwobwo obwavu bwo, wifate, weefeeko, wifate, weefeeko, Hallelujah. weekuume, wifate, wigire neza. Weekuume, togenda na mbeera. Imana ishimwe cyane. Amen. Imana ishimwe. Amen. Wifate neza, wisige. Weekuume bulungi, labika bulungi, akazigo ak'ebitaano gye kali kagule, useke kugira ngo useke, olabike bulungi, Gororoke. Toleeta nkanyanya. Haleluya. Amen. Niko bimeze. Bwekiri. Haleluya. Amen. Imana ishimwe. Amiina. Kubera nuhora uri muri Kubanga Kanyama, bw'obeera oli bizibu, okaaba, omanyize ndi mulwa, naye taata pesi yafa. iraza irute ntiyajyayo. Bigamba enkanyanya, ebizibu, obusiwufu byonna biri kuggwa ayagala embaga. Imana ishimwe cyane. Amiina. Buri kintu cyose Buli kintu kyonna kigira amategeko yacyo. Kankubulire, kirina amateeka gaakyo. Haleluya. Amiina. Imana ishimwe. Amen. Reka tumenye Imana, Katutegeere Katonda kyayagala, tumenye Imana n'icyo ishaka, tutegeere Katonda kyayagala, kugira ngo tube mu burenganzira tulyoke bwacu. Tubeere mu ddembe lyaffe. Imana ishimwe cyane. Amiina. Imana ishimwe. Amen. Imana ishimwe. Amen. Nawe wasubiye inyuma, Kati nga gwe yagwa, nawe wabaye nka wa mwana w'ikirara naawe twahereyeho, olinga omwana oli eyali yazaawa, uno munsi uri kwifuza guhazwa n'iby'ingurube zasigaje, olwaleero olyegomba n'okulya embizzi ze bireseewo, uno munsi uri kwifuza kubaho, olwaleero weegomba okubeerawo omulamu. Imana ishimwe cyane. Amiina. Garuka, Komawo. Ijambo ryatubwiye, Ekigambo kyatugambye, uyu mwana yarisubiyemo, nti omwana ono nti yayeddamu, yarisubiyemo. Yayeddamu. Kwisubiramo, Okweddamu ni ugufata umwanya, kitegeeza twala budde, ukicara, n'otuula, ukibaza aho wahereye, n'ogamba naye gye natandikira, kugira ngo ubwo buzima bukubeho, obulamu buno bumbeereko, n'aho ugeze uyu munsi, ne wentuuse leero, n'aho ugeze aho aho nyine wari ugeze, naawe awo awo wootuuse, niko kwisubiramo. Awo nga weddamu. Hama ngo amaze kwisubiramo, Kaakati nti bwe yamala yibuka ko okweddamu, yasize se n'ajjukira nti taata we afite byose, alina byonna, aravuga ngo abagaragu ba data bararya bagahaga, N'agamba nti, bagasigaza. "Oh, abaweereza ba kitange balya ne bakkuta, bakanasigaza, ne balekawo." Aravuga ati reka basi byibuze ngende, N'agamba nedda, kansituke ŋŋende, byibuze ngende, aa naagenda, Mbwire data Ŋŋambe taata ko ntagikwiriye kuba umwana nti we, sikyasaana na kuba mwana, angire umwe mu bagaragu be. Waakiri nfuule omu ku baddu bo bano. Haleluya. Amen. Angire umwe mu bagaragu be. Anfuule omu ku baddu be. Akimara kwisubiramo, Nti bwe yamala okweddamu, akimara kubitekereza, ng'amaze okubirowooza, Bibiliya irambwira ngo yarahagurutse aragenda. N'asituka n'agenda. Haleluya. Amen. Yarahagurutse aragenda. Era yayimuka n'agenda. Ntabwo yicujije. Aa, teyayejjusa. Ntiyicuje ngo arasigaraho. Mana Teyayejjusa yanjye. n'agamba omanyi kaakati nze kale munaku waabwe. Ibyo yakoze, Ebyo si bye yakola. Yarisubiyemo, Yayeddamu. arangije arahaguruka. Bwe yamala n'ayimuka. Imana ishimwe cyane. Amen. Arahaguruka, N'ayimuka, aragenda. n'agenda. Nawe haguruka, Naawe yimuka, usubire ku isoko. ogende ewa taata. Haguruka, Oddeyo, usubire kwa oddeyo data. ewa taata. Haleluya. Amen. Ibyo wasize kwa data biracyariyo. Munange, bye waleka ewa taata bikyaliyo, bijjudde. Wa munezero wasize kwa data Essanyu lye uracyariyo. walekayo gye. Kandi data ariteguriye Ate kukwakira. taata akulindiridde okwaniriza. Data ariteguye kukwakira. Taata agenda kwaniriza. Ntabwo yitayeho ngo uvuye mu ngurube. Aa, ye teyafuddeeyo oba walya n'embizzi. Uzi umuntu aragira ingurube? Gumanyi omuntu alunda embizzi? Umushumba w'inka wenyine aba afite akana. Omulaalo w'ente yekka abeerako n'olusu. Mbwira rero uri mu ngurube. Kati njagala ombuulire omulaalo Ariko w'embizzi. ijambo rirambwira ngo se yamubonye akiri kure. Nti taata bwe yamulengera ng'akyali wala, Ntiyitayeho ko umwana wiwe asa. teyafaayo oba abadde alunda Araza. embizzi, n'ajja n'amunywegera. Haleluya. Amen. Yaraje amugwa mu nda. N'ajja n'amunywegera. Ntiyitayeho uko umwana we asa. Teyafaayo oba omwana alabika atya. Haleluya. Amen. Ko niko data akiri. Eyo ewa taata ebyo byakola. Aragutegereje. Akulindiridde. Nubwo umaze imyaka wivuruguta mu Wadde byaha, omaze emyaka ng'oli mu bibi, data aragutegereje. Taata akulindiridde. Aragutegereje ugaruke. Akulindiridde okomewo Imbabazi eka. aracyazifite. Akulindiridde. Data aracyagufitiye imbabazi. Taata akyalina ekisa. Data aracyagufitiye urukundo. Taata akyalina Data okwagala. aracyakwifuza ngo Taata ugaruke. akyakwetaaga Ntabwo okomewo. yitayeho ibyaha urimo. Wadde alinze ove mu nsobi z'olimu, Agiye kukwakira. akulindiridde okwaniriza. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ijambo ryatubwiye Ekigambo ngo kitugambye yahise ababwira ngo mugende muzane umwenda urusha nti ibindi amangu byiza. nnyo n'abagamba mugende muleete olugoye olusinga zonna. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Icyo nicyo nkundira Imana. Ekyo kye njagala ku Katonda. Icyo nicyo nkundira Ekyo Imana. kye mwagalako Aho abandi Katonda. baguhaye akato, Abalala nga bo bakutunuulira bubi, aho abandi bagushyize kure, abalala nga aho bakusembezaayo, abandi bari kugutunga intoki, abalala nga bakusongamu aho olunwe, abandi bari kugucira imanza, abalala nga bakusalira misango, data wahora ateze taata amaboko. yakwaniriza. Haleluya. Amen. Data ahora ateze amaboko. Taata ye emikono agiteze. Haleluya. Amen. Data aracyateze amaboko. Taata akyateze emikono. Garuka we musubira Komawo, nyuma. todda mabega. Garuka. Komawo. Aracyagutegereje. Va Akulindiridde. mu byaha urimo. Akulindiridde. Va mu byaha urimo. Va mu nsobi z'olimu. Uticwa n'inzara. Tofa njala. Uticwa n'inzara kandi kwa data byuzuye. Tofa njala ng'ate wa taata emmere nnyingi Uticwa nnyo. n'amaganya kandi mu rugo kwa data hari abakubyinira ku manywa na Abange, nijoro. tofa njala ng'emujjuzo ewaka gyeguli ewa taata. Haleluya. Amen. Uticwa n'agahinda kandi kwa data hariyo ababyina ku manywa na nijoro Tofa kugira nnaku wishime. ng'ate ewa taata waliyo abazina buli lunaku. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Vayuri vayo. Komawo. Vayo. Komawo. Garuka, data aracyateze Komawo. amaboko. Taata akyateze emikono. Data aragutegereje. Taata akulindiridde. Haleluya. Amen. Garuka. Komawo. Va mu byaha. Komawo, va mu bibi. Mu byaha hari urupfu gusa. Va mu bibi ebyo by'olimu. Mu byaha hariyo urupfu gusa n'amaganya. Mu bibi waliyo lumbe na nnaku. Mu byaha hari agahinda gusa. Mu bibi waliyo nnaku njereere. Mu byaha nta munezero uriyo. Mu bibi tebeera ssanyu. Ariko kwa data hari Naye umunezero. ewa taata waliyo essanyu. Haleluya. Amen. Haleluya. Kwa Amen. Data hari umunezero. Ewa taata waliyo essanyu. Hari uwaba yarasubiye inyuma Wayinza okuba nga waliwo eyadda emabega kugira ngo agaruke aze ngo data mwakire. Ajja akomewo taata amwanirize. Ndagusaba uzamura ikiganza tugufashe. Nsaba oyimuse omukono gwo bwe wogamba nti mu butuufu nze nali nadda emabega. Wasubiye mu businzi, Nga nawe waddayo onywa, wasubiye kunywa inzoga, waddayo onywa omwenge, wasubiye mu busambanyi, wadda mu bwenzi, wasubiye muri ibyo byaha nawe uzi, wadda mu bibi naawe obimanyi. Ibyo uzi twebwe tutazi, Jangu. ariko data arabizi. Bweffe tuyinza Naawe okuba nga urabizi. tetubimanyi naye taata abimanyi. Nawe urabizi, Naawe obimanyi. ariko data ntiyitayeho ibyo byaha Naye byawe. taata ye tafaayo oba bifaanana bitya. Data we yiteguriye kukubabarira, Yakulindiridde emikono akyagiteze. Ariko nutabivamo Naye bw'otaabiveemu urabipfiramo. Ojja kufiirayo. Haleluya. Amen. Uyu mwana iyo atavayo yari kwicwa n'inzara. Omwana ono singa teyavaayo enjala yali yakumutta. Ingurube zirarya. Embizzi Zitinya ikintu kirya kikarya n'umwana cyabyaye. Okimanyi nti embizzi erya n'erya n'ekyana kyayo kye yazadde. Kubera iyo cyashonje nikireba umwana kiramuhekenya. Kyo enjala bw'ekiruma tekifaayo oba ono omwana waakyo kimugaaya. Satani arica. Kankubulire sitaani atta. Arica. Atta. Nta mbabazi afite. Aa, ye tabeera na kisa. Numugirira imbabazi we ntazo azakugirira. Kankubulire ye sitaani tali kukwatirwa kisa. Ejo tuzakubona. Gye tuli kulaba ng'oli lubuto. Ejo tuzakubona mu muhanda uri kugira gutya. Enkya tukulabe ng'ate otagala otandise n'okunywa omwenge. Numuhishira we ntazaguhishira. Kankubulire ne bw'omukweka sitaani ye takukwekerera. Imana ishimwe cyane. Amen. Ejo tuzakubona uri mu bitaro ari Tuli skeleton, kulaba ng'oli mu ku Siriimu kitanda, ikumereye nabi. oxygen, ebyuma ebikuli ku mikono n'amagulu. Siriimu ikumereye nabi. Wulire nga siriimu akuli bubi. Imana ishimwe cyane. Amen. Vayo. Vaayo. Ugaruke kwa data. Ukumiwe wa taata. Aracyagutegereje. Ate akulindiridde. Aguma areba ko uhaguruka ukaza. Abeera akutunuulidde n'agamba omwana anajja. Haleluya. Akume. Haleluya. Amen. Hari uwaba arimo yifuza kugaruka mu ruhongore. Oyinza okuba nga mumwe waliwo awulira ng'agamba naye nze kanzireyo ewa taata. Nimba nawe urimo Imana ishimwe. Bw'aba nga tewali Mukama yeebazibwe. Urimo Imana iguhe umugisha. Haguruka Mwali, bagufashe. Mukama yimirira tukuyambeko. Imana ishimwe cyane. Amiina. Karibu hano imbere. Jangu wano mu maaso. Nimba hari uwundi ahari, N'omulala turashobora ajja mwegatteko. Arashobora kuza uno munsi. Oyinza okujja Kuko ijambo n'omwegattako. riratubwira ngo agakiza n'uyu munsi ntabwo ari ejo. Ekigambo kitugamba nti olwaleero bulokozi enkya musango. Agakiza n'uyu munsi ntabwo ari ejo. Olwaleero bulokozi Kwihana enkya n'uyu musango. munsi ntabwo ari ejo. Kankubulire obulokozi bwa leero si nkya. Kwihana n'uyu munsi. Okwenenya kwa leero si Ntabwo kwa ari nkya. ejo. Si kwa nkya. Imana ishimwe cyane. Amen. Imana ishimwe. Amen. Nta wundi ahari. Teri mulala. Imana ibahe umugisha. Mukama abawe nnyo omukisa. Imana iguhe umugisha nshuti Mukama yanjye. akuwe nnyo omukisa Reka ow'oluganda. dusabe umushumba wacu Atwanirize omusumba waffe. azabafashe. Ajja Engalo amusabire. ez'amaanyi ziwe muweereza wa Mukama. Mwongere engalo ez'amaanyi okusingako awo. Wow. Wanika entebe mu bbanga zigeza mu maaso ge. Nammwe abali ku leediyo waseeseetuka n'odda emabega, Mukama akwaniriza olunaku lwa leero. Gamba nti ayi Yesu, olunaku lwa leero mpulidde ekigambo kyo, nsazeewo okukomawo, ntegeredde ddala oli taata wange, olina ekisa kingi, olwaleero nkomyewo, nsaasira buli kibi kyange kyonna kye ntambuliddemu, ekyo ekyanziza emabega, olwaleero nkyenenza ddala, ndi mulokole, ndi mulokole mu linnya lya Yesu, Mwana wa Katonda omulamu. Amen. Amen. Yesu. Wow. Ani amanyi ekisolo kye bayita embizzi? Pig. Embizzi erya terekaawo. Embizzi bw'erya terekaawo. Yagamba okulya ku bisigadde by'embizzi, naye embizzi oba waliwo ekisolo ekirya embizzi, tereka bwetandika okulya.